Extra Digest mugoba nsonga ekutusibwako kampani ya Montreal Holdings Uganda Limited abasangibwa ku luguudo lwa Bombo Road ku kizimbe ekimanyiddwa nga Budu House okuliraana oba opposite YMCA ewandegeawo nga bano bakafulu mu kugula n'okutunda ettaka mu kukulaakulanya estates ate nga bakuyambako okukuba plan z'ennyumba ez'ebika eby'enjawulo. Aba Montreal Holdings nga bano basangibwa ku Bombo Road ekizimbe Budu House omwaliro ogwokubiri bettanire Banaffe abasozo Property Consultants UG abasangibwa ekirekaawo Kamuli Road nga bano bakafulu b'okugula n'okutunda ebikozeeko ebyawaka omuli furniture omuli ebyamasanyalaze omuli ebya office saloon boutique gym restaurant nyumba n'ettaka era nga bano basangibwa Kamuli Road yawo meters 15 zokka ku mukono gwo ogwa ddyo ng'oyambuka mu bitundu by'ekirekaawo bekwate era bettanire. Ate nga gwe muganda wange oba munywanyi wange ayina obuzibu mu by'okwerinda nkugamba nti omusirikale oba omukuumi alabisa amaaso tamala weetaaga okuba ne CCTV cameras. Abagenda okukolera omulimu gw'okuwanikirayo CCTV cameras ye AXA Tech Solutions Limited abasangibwa ekatwe awo ku Sapoba Building nga bano bagenda kuwanikirayo CCTV cameras, bagenda kukolera alarm, bagenda kuwanikirayo solar, bagenda kuterayo locksmith ate nga kwotadde n'okukolera installation ya CCTV cameras ozikonfiguringa nokola maintenance gwe yaziteeka yedda. Bano basuubuza n'okutuusa emwemu okuva wali mu bitundu by'e London. Omusuubuzi awangalire Uganda n'awangalire China nkugamba nti kampani emu egenda okunaazaako ennaku bagiyise Sun Cargo Shipping Company nga bano bagenda kusaabaliza emaali okuva e China paka Mombasa mu nnaku 18 zokka. Ate nga gwe omusuubuzi ateteganyizibwa olw'essente nga zibulako ez'okusuubula aba Sun Cargo mwana wattu bakuyamba okujjulirizaawo essente n'osuubula ekyo ky'oyagala okusuubula okireete katale kitambule bulungi bw'okituusa n'obaddizaawo essente. Ate naawe ayagala okusuubula nga ky'oyagala okusuubula okimanyi naye tomanyi wekisangibwa mu China mwana wattu Sun Cargo Shipping Company bajja kuvuga butereevu mu China mwonna osuubule ky'oyagala okusuubula ate bamale bakikusaabalize okuva e China paka Mombasa ate okuva e Mombasa bakikuvugire paka mu warehouse ez'enjawulo mu Kampala mu ggwanga Uganda. Sun Cargo Shipping Company ku lw'abasuubuzi n'ensuubula ennungi beekwate. Muganda wange awangalira mu bitundu bya Abu Dhabi, Dubai, Sharjah nkugamba nti kampani eriemu ezze okubanga ekubangula mu byenjawulo. Kampani emanyiddwa nga Roast Coffee Academy nga bano bakafulu mu barista, latte art, manual brewing trainings, coffee roasting ne coffee profiling nga bano basangibwa mu Abu Dhabi okuliraana Al Wada Mall ku luguudo olumanyiddwa nga Airport Road. Beekwate bwe bamala okuteekateeka n'okutraininga bamala ne bakunoonyeza omulimu. Obeera okyasoma bwoti nga bo bakunoonyeza mulimu era nga nkubira bannayuganda omulanga abawangalira Abu Dhabi, Dubai ne Sharjah mwekwate Roast Coffee Academy era nga trainer amanyiddwa nga Tiger the Trainer. Gw'olutuuka ku Roast Coffee Academy awo mu bitundu bya Al Wada Mall obuuza bubuuza nti mwami Tiger the Trainer aliwa buli kimu nga kitambula kawerette. Beekwate buli kimu kitambule bulungi nnyo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibrahim Mukasa gemanya gange abalungi abatulaba mbanirizaako olunaku olwaleero era nga nkutegeeza nti oli ku Extra Digest mugoba nsonga. Wotulabira wano twegatiddwako mu namawulire wa sports omwami Francisco Bwambale ate ng'era mukulembeze ku mitendera ogusookerwako mu byobufuzi bw'eggwanga Uganda. Wotulabira wano tumukyaliddeko mu bitundu by'e Kamoocha. Kamoocha wano wetuli, of course it's a hub for talent. Abantu bangi nnyo abavudde Kamoocha eno abali talented mu sports, abali talented mu music, abali talented mu bikonde n'ebigwa mu kkoweryo. So wetusinzidde olunaku olwaleero. Akadde kano tugenda kwa tutunulira obulamu bwa Bwambale abazze bagoberera omupiira gwa Uganda okuviira ddala ku Nile Special Super League paka ne liigi ez'enjawulo ezizze. Twalina liigi gye baali bayita eyaleetebwamu ssente GTV, twalina liigi ya Top TV, twalina Nile Special Super League, twalina liigi empitirivu nnyo. So is a sports journalist subscribing with the BBS TV, abaddeko ku National Broadcaster, abaddeko ku radios ez'enjawulo ate ng'era still ayina ne club
ey'omupiira jjajja okuba nga atunnyonnyola ate ng'era still ali mu fufa gye tutamanyi oba fufa ki because zeetemamu ebiwayi n'ebigwa mu kkowe eryo. Omuganda agamba nti lubaale w'omulamu tasamirirwa. Kansabe mwami Bwambale abuze ku balungi abatulaba. Ibula nange nsanyusu era nkwaniriza Mukama okya muno. Kinsanyusiza nti olabika nga ategeera Bwambale gw'oyogerako buga nti wa bitone n'oyogera ku mbeera naye nga nsoose okwaniriza Mukama okya kisookera ddala nze Bwambale Francisco lyerinnya lyange. Ennaku zino banasina okungattako amannya amalala abamu bampita kansala baali bagezaako kumpita erya manager chairman erya manager nendikkiriza naye erya chairman nendigoba saaligenderako nnyo naye nga in reality Bwambale Francisco lyerinnya lyange okuva lwe baalimpa sirikyusakyusanga era nebaza muzeeyi wange kati omugenzi mukulu Peter Katekere Kahindo abe bamunaanika gye banzaalidde bamumanyi bulungi nnyo yali musajja mutunzi wa misono ate era yali engineer mu Jinale manya asibuka Jinale ekyuma ekisunsula pamba musajja asibuka Kasese wali ebwera ku boda ya Uganda ne Congo gye yava n'obukugu bwe najja ne bamuleete bamunaanika ng'abamu ku bakugu abajja okulabirira ekyuma ekyo ekyapamba ekyali bamunaanika awo muzeeyi wange we yasiisiira awo n'afuna bibanja sina kibanja kimu n'afuna ebibanja mu bamunaanika ku lubiri lwa Kabaka okwetola olubiri. Ku lubiri awo nzijukirawo twagendeko okusamba omupiira olubiri baluyooyoota lutukula lwonna lunekaaneka bwe luti oyo ye bamunaanika batugamba ewammwe mwawulana lubiri ekikomera kya mwawulana lubiri kugamba nti embuga ya Ssaabasajja fe tugibugiriza era Ssaabasajja tayinza kuba nduulu fe tulajja ayi beene tulina kye tulengedde wano oba ontegedde era nojja ng'ozze mulumba nga ffe kakujjuutuka tuba ate nno weewuunye Bwambale Francisco lwakuba geeri waffe mu bakonco naye era nayo eriyo ebika era ffe tweddira kali twammwe tuli batangi abatangi munjogere nyoge nti abatangira naye mu kubeera abatangi oba abimbwa ate kyali kya mukisa muzeeyi bwe yavaayo najja okusenga n'asenga bamunaanika ku lubiri era yali kumpi ku lubiri ngera wizoga nti embwa weekuuma tewabaawo ttagali so yali akola mulimu mulungi nnyo so ffe waatuzaalidde Bwambale azaalibwa bamunaanika mu Bulemeezi ku kyalo ekimanyiddwa nga Kisaku tawuni ye bamunaanika ekyalo Kisaku akasozi Kyampisi Gombolola era esigala ye bamunaanika mwe batuzadde wadde maama wange ye atazaalibwa ku Mutala Kyetume omulongo babiri e Nakato nti amujja wali otuyita Ekyetume n'amuleeta bamunaanika naye ate yanzaalira mulago wano mu ddwaliro bwe bamuleeta okunzaala so oyinza okwebuuza omusajja gwe bazaalidde e Kampala ate nga we bamunaanika dynamical ebintu byange si byangu nnyo naye nga bwe bityo bikola ki bwe biri abakadde bangi bombi maama ne taata bombi kati bagenzi kitalo nnyo naye nga mbeebaza baakola ekisoboka okumentalinga oba okukuza omulenzi ow'empisa omukkakkamu ate ayagalwa ennyo abantu wadde ng'olumu olw'okuba abeera strict nnyo Bwambale atera okubeera strict nnyo n'akalubiriza abantu abamu baabeera nabo naye nga mwangu nnyo bw'omutegeera n'okukola naye buli kimu kyanguwa weegomba okukola ne Bwambale ebbanga lyonna ne bwe mwawukana omunoonyera nogaanidda naye Bwambale ono nina okuddamu nkoleko naye so Bwambale nga amaze okuzaalibwa bamunaanika asomeddeko Emulajje Emulajje abasinga bamanyi waliwo kereziya y'Emulajje Emulajje kisangibwawo era kiri mu bamunaanika nensomerako ne Ruteete ku demonstration school era nayo kiri mu bamunaanika byenjogerako ebitundu abasinga mubimanyi abe bamunaanika ab'omu Luweero kuba agamu ku masomero g'abasomesa agasookerawo ddala era agawangala ye demonstration school ye Ruteete eyo kati olw'okuba nti yaliko kiri ekyagulu nengeno wansi okuva ku primary ye Ruteete demonstration school yatulabirira bulungi nnyo nga tuvudde Emulajje muli abakatuliki netujja muli aba Protestant eyo ya Ruteete demonstration wonna ntusomerawo naye teweebuuza nnyo lwaki twagatagalamu olumu school fees vaamu yatutawaanya nnyo esente ez'okusoma era oluvannyuma ennyo olw'okuba school fees zaali zitusumbuwa
nze nasomera nnyo ku bitone nali musambi wa mupiira nali muddusi naye nazannya nnyo katemba era nsubira nzijukira nti P7 yange nga maze okuva emulajje okuyingira P7 nagiyingirira ku bitone Ruteete nga Ruteete y'amaanyi nnyo mu bitone kati mukulu wange omu nanga tukutwala ofune sikaali Ruteete nga bw'oli ow'ebitone sikaala yo bagikuwa bagimpa kuba nali nsamba bulungi nali nziruka bulungi ate bwe nayingira ku stage okuzannya katemba wa Sezi ne Seku era yogera ku bulwadde bwa sirimu nga bwakajja ebiseera ebyo bagamba ono gwe tufunye perfect character tasasula school fees yonna wano era awo omwaka mulamba nemba nga nasomera ku kitone kyange oba ku talents zange bw'ova Ruteete waddawa bwe nva Ruteete secondary y'emulajje yali emaze okutontera ate ngezzeewo bulungi kati olw'okuba bino by'emizanyo byali biweddewo nga waliwo okukyusakyusa by'edimasters awo naganze buli mukulembeze n'enkola ye bya sikaala mbijjeewo buli omu alina okusasula abasajja ne baga atuddeyo emulajje ku sente entonotono nenzirayo emulajje ku secondary senior 1 ate era nayo headmaster bamuyita Mr. Hatega kati naye mugenzi yali yakajjayo n'atulabamu ate ebitone era school fees n'azitujjako naga abana balina ebitone mwe musomere era bwerere kalolaba nali naakaddeyo ngenda sasula school fees ate ebitone ne binnyamba osomera obwerere. In fact Mr. Atega aba ava emulajje agenda akyusa essomero n'atutikka ffenna abavubuka abalinamu ku bitone n'agenda nammwe n'agenda naffe ku ssomero liri eyo sayidi z'eggoli sayidi zaawo bayitawo Kankobe oge sayidi awo bwe olwo abatwala muli mu siniya yakomeka tuli mu siniya 2 era twagera tusomera emyaka gyaffe ng'esatu kuba siniya 4 nagituulira ate Katende ki St. Maria Goleti St. Maria Goleti awo baliraanaganye balina amatabi abiri waliyo ya St. Maria waliyo St. Bruno Serunkuuma ne St. Maria Goleti we watululira siniya eyokuna we natulira ku St. Bruno Serunkuuma kati awo eyo yo teyali bya bitone osaaga wali mu kukwata mu kawaligo kyali kya kusubsidizinga natolako school fees ekitundu nga bampa in fact kankubuulire ekituufu kiri nti senior 4 yalimu obuzibu ndi Mr. Atega atuteeka ku ssomero lyatuwadde erya St. Bruno nga balonzemu abavubuka abagezigezi amasomero ago simanyi oba kyekyaleetawo ebintu ebyo nga bagenda banoonya nti mutuweeyo abaana abagezi batuulire eno abayabayaba nga basigala ontegeera kati St. Bruno etusabayo naye ng'era tulina talenti zaffe naye mu kwewandiisa twali tumire tugenda kutoola registration fee nekitabuka nga tulina okutoola registration fee nga muzeeyita mulina amanyi bya sikaala aleeta okuba eyutaani kakati ne batugamba atazirina tugenda muwa omulimu agukole ku ssomero asobole registration tumubalira awo era nze gwolaba ssomero eyo liri kumpi n'ennyanja erya St. Bruno Serunkuuma baatutwala osigula enkonge z'essomero we bagenda ozimba ekisaawe ky'essomero ogamba okukola emirimu gy'ekisaawe era registration wa roughly mwali abaana nga bameka twali abaali ku project eyo twalinga abaana 15 naye nga abalala betusanzeeyo mu kirasi mulimu abaana bali basoma ne mu 10 so abaali ku project y'okusigula enkonge okkiriyalinga ekyererezi batekewo ekisaawe ky'omupiira twalinga 18 kuba kwegattako n'abaava gye twali tumanyi nga 20 in fact abatula balagadde okumanya wawulira otya okubanga bakozesa omulimu bwe gutyo ekyanyamba nti we nasomera emulajje engeri gye kyali kigo babrother ne bafaaza abaaliyo abo mbamanyi ebintu by'okutuyigiriza okulima kusigula nkonge kusima biswa kyalinga ekya bulijjo era bwe bakireeta nti kyekigenda okukavalinga registration fee wange nga school fees ali catered for mu ngeri eri eya bitone nze saakitwala nnyo ng'okunyigiriza nalabanga opportunity entaasa okunzizeeko omuntu awanye muzeeyi Peter Katekeeri atoole school fees era nagamba nti awo kiba kyakusigula nkonge kusima biswa ebyo bijjamu nakuseeteza nze nja kikola ng'akawunga weekali bijanjalo weebiri buli kimu olw'omusula ku ssomero wennyini ewali ebisulo era nze okusoma kwange kwa senior 4 bwe kutyo ne mmala senior 4 ku St. Bruno Serunkuuma ku Lwekatenda awo ng'ogenda ku Lwemasaka nga abalala bakirabanga okubonaabona naye nze nga njirabanga normal life gye nzize nkola ki gye mpitamu bwe ntyo nembanga okusoma kwange. So bw'ovaawo senior 4 wazaako ki? Bwe nvaawo awo ne tukomawo e Kampala. Bwe nkomawo e Kampala olw'okuba nali nsambasamba omupiira nagenda kuwummulira wa maama wange e Kajjansi olwo maama omukulu
kubanga owanga nzaala yennyini yali afudde naye nga maama mukulu we yasigadde andabirira nga maama wange naye nga ali Kajjansaawo nagenda e Kajjansi nga maze senior 4 vaaka yange nagimala mu kukuba bbumba Ekajjansi bw'obodde entebe ku mukono ogwa kkono ntegeerayo eyo omugundi eyo mu kalitunsi eyo oliwo ekigende bakolerayo amasigiri bakolerayo obumooli bakolerayo amategula bakolerayo buli kimu ekyebbumba buli kimu kyomanyi kirungi ntegeerayo eyo awo wenyini ku luguudo awo owamuzayi bajja bayira oba omanyiwo oba ku livono e Kajjansi ntegeerawo kekke wasibuka Saalongo Jingo wasibuka ku ttaawo awo wali bwe wati wenyini ffe nze olwamala senior 4 yange wenzigukira nalabanga ku firimu nga Jingo azoogerera mutudde wano yagampa eyo yeddamu nenjimuweereza Saalongo Jingo kekke wamwe nga nze muweereza firimu ekola ki naye ng'ebyo ngenda bikola nga maze okwoza ebintu awaka buli kimu nkikoze nga n'ebbumba lya maama maze oddikuba omutayimbwa ebbumba eryo mwalikolangamu ki bakubanga wetutegeeza bakubanga amategula bakubanga bulooka oluusi oluusi ne bakubamu n'obumooli nga bonna buva mu bbumba naye nga akamooli ak'ebbumba kalabika bulungi ne half brick waliwo ke bayita half brick ako Kajjansi nga bw'okooca ne bakanyirira bulungi ne bakateeka ku nnyumba kalabisa bulungi ennyumba kati ebintu bakadde baffe mama wange ne taata wange sayidi ekyo bye baali bakolamu kati nga bw'otuukawo olina obbikola naye nga tebakozesa bya bwereere ofunako akasente kati nga bw'omala oddikuba n'olinnyigiza bulungi nnyo ne ligonda bulungi nebigwamu amayinja na buli kimu n'obirondamu nga zaakuwadde olina okgenda ojooge wali mu livono olabagira firimu naye nga zaabanga nnyingi nga zonna tezisobola kuggwera mu firimu nga ezifikako era oterekako nga batuyigiriza okusevinga so vaako eyo nakoleramu akasente ate nga nali njagala nnyo ebintu bya media naye nga muzeeyi wange ayagala nnyo ebyamasannyalaze era bwe naliyo muzeeyi mukyale bamunanika nankubira essimu nanga owummudde ekimala komaweeno nkutwala ewa mukuluwo ebbombo akuyigiriza amasannyalaze naye nga mpulira kizibu okuva e Kajjansi mu bbumba lyange wali owummudde ebbanga kyeri ekyali kimala vaaka yagenda myezi nga 3 eyedda naye akati nga tewangaala kiki education system egenze ekola ki ekyuka abantu bagala okugattako mangu naye myezi 3 egyo nakuba ebbumba nempezaawo kasente obulamu bwali butandise okuyingira mu bya firimu bankwatirako ne mu firimu omwo bajja ne bayoola abantu awo ng'emmotoka y'omusirikale emisana ezo nzijjukira nga bayoola abantu omusirikale oba bamukola biki ebweru eyo ffenna abaali munda najja n'atuyoola omulundi gwange okuyingirako mu kkomera nali Kajjansi sijja kulimba nze nekangabwe kanzina era omusajja yatugamba teeka omukono gwo wano mwekirayo interview ya P1 edda nagamba kano mukazi eyo koli buno bwabadde bukola effujjo kayinza n'okuba keekakubye emmotoka ey'omusirikale nenyingiramuko mama wange yankima ku polisi e Kajjansaawo ne bagamba omwana talina musango akole ki addeyo naye nankomekereza obutaddayo mu firimu wadde nemugamba maama nze mpeereza Jingo firimu nanga Jingo ngenda mugamba bwakulaba yennyini akwegobere sisobola kuddamu kujja kukomera so nzeyi wange nampita nzireyo mu kyalo bamunaanika ng'ayagala ngende nsoma amasannyalaze nyingire Vacation Institute ngende nsome electro engineering and installation era ye nga ye olwokuba mukulu wange yali abisomedde Kyambogo awo naga waliwo vacation eri emmengo awo bwambale kwe muba mumutwala emmengo wano nga ku nkulungo ya Kabaka St. Yohana Maria Muzeeyi eri awo kereziya emmengo awo munda waliwo kereziya eriko kuliko vocation eriko ng'esomesa ebintu bingi nnyo ne bantwala naye ng'omutima tegwagala masannyalaze akasente akasasula kosi y'amasannyalaze kaali kani muzeeyi yakatoola era yali ayagala nnyo nga some kuba yalala mukulu waffe agakolamu ebbombo ng'agakozeemu ssente nga obulamu bulungi nga yala obulamu bulungi aga omwana ono bw'asoma amasannyalaze ate ng'ayise mu vacation tamazeeyo senior 6 kijja kukola ki kijja kwanguwa nembulanchinga nengenda naye tuba tuli mu mwaka ogusembayo ekinyegenyege ky'amawulire nekikola ki nekinkwana nga nze mpulira njagala bamukalazi kyobe byebasoba bakyagera musisi baali bangi nnyo ebiseera abali basoma amawulire abasajja abatuuludde nga asoma eggulire n'aliwoomesa abalungi abatulaba Ibrahim Mukasa gemanya gange tuli ne Francisco Bwambale is a sports journalist era nga is a father is a businessman atenga musajja munnabyabufuzi at the same time tuli ku extra digest mugoba nsonga tusinzidde kamocha era nga we tuli one of course
waliwo akademe y'abaana basamba omupiira abasajja bano babadde basaale nnyo okulaba nga batutumula ebitone from 1 year up to all years. So wetuli wano waliwo akademe era nga wetusanze Bwambale wano Kamoocha waliwo abaana okuviira ddala ku myaka 3 ndabyewo omwana ow'emyaka 3 n'etaano nemmanya nti bano kati batutumula bitone kuviira ddala wansi. Bwambale njagala tutunuli amasannyalaze wagasoma n'ogamalako? Nagasoma nengamalako n'ebigezo n'embituula era nja kukakasa nti ebimu ku bintu byinzoga nti what I regret mu bulamu bwange kyekyokuba nti omuntu asoma ekintu kyatayagala muli ng'omutima gwe tegukyagala naye nga bakikutaddeko nti for a sake nti muzeeyi wakigambye olina okisoma. Natuula ate era senta teyali waawe Mengo baatutwala eyo mu Kayunga munda eyo ye yali senta gye twatulira kuseere. Mwagasoma bbanga ki? Haji Ahmed Seguya. Mwagasoma how long? Myaka emeka? Myaka 2. So that is what? A certificate or a diploma? Yali certificate. Certificate. Yes, kati mba maliriza ebigezo byaffe ebyo ninga ekirowoozo ekyokugenda amawulire kinkutta omwo kyomugamba. Olwo amawulire gano bamuzeeyi Mukalazi Kyobe bamuzeeyi muzeeyi Musisi wabawulirizanga ku radio wabalabanga ku TV? Aba TV baali balala nnyo naye ku radio kabaawo zibayita kabaawo ezabeeranga awakaawo ng'eriko akabaawo ka Famaika national bugambo bulyoko Famaika then wano ne wabeerawo obupeesa bw'onyola wano bwe buti ngitegedde radio omuzindalo ne gubeera wano akabaawo ne kagibugaana yonna saaginyola ne njikutula yayita ebisize emigo olwo noonya BBC owulira oluzungu okuyogera kapa nga kabuseeko olwo nyini radio ate nga buli mwana ajeegaana naye nga amazima gali ag'emulajje gantawaanya neeropa obwerufu neeropa muze ntaata rediyo eyo erabika ekutuze nambuuza obadde ogikola erabika mumbadde nnoonya BBC saagala kwogera byaddirira naye nziŋŋoonya gyaliwo afere yayimani n'omutaakiramuza bwenkanya ekyaddirira. So awo nali mpuliriza nnyo rediyo nga bannyumira engeri gye bakyusa Oluganda ne baluza eno ne baluza eri ndi musajja mukonjo naye olwokuba nali nkulidde mu Buganda nzaliddwa mu Buganda abamu bali baagala nkyuse n'amannya mbeere mulindwa neŋŋamba anedda muzeeyi amannya gasigalewo kasa muzeeyi takiŋŋambangako nga mpulira njagala nnyo okusoma Oluganda ku rediyo kunange nsome eggulire nsibe ettaayi nga bondaba nsibe kano akamyufu kano kotegedde amaanyi g'abantu ambulera nti nayagala nnyo kyansigalamu nnyo era ne ku ssomero eyo wadde naliyo mu masannyalaze waliwo abatwalanga koosi za electronics biki ebyo n'okukanika buledio ebyo nako nakatwaliramu nenkakola nagenderera amasannyalaze gokka naye nebunoga era nga toleeta kaledioko nesikakanika tereza aisi awo zindalo biki nengatta nenteekako negaamu obwaya bwa bwasituse manyi n'okwata bologamu nemugaya nenyiga rediyo neddawo noga agikoze. So navayo nga nze passion ya radio njirina muli naddala okusoma amawulire bwe mmala osoma amasannyalaze mukulu waffe afuna accident mu masannyalaze gwe twali twegomba ffenna eyaba inspiring. Yes, muzeeyi gwe yali atinga nti temulaba munnammwe bamukuba kati nze nenfuna justification eri muzeeyi wange omuga nti nze okukola amasannyalaze gamwago agakuba n'okukuba gamukuba n'afa teyafa naye gamuyisa bubi nnyo oludala n'amyuka sayidi yonna eno n'omukono ogumu ne gusanyalala engalo ezimu ne zikutukirako ddala kati ne mugaa taata byonna mbirabye naye that one I can't afford era certificate n'okugijjayo nze saagijjaayo era faaza akimanyi ndowooza gaye musajja ono ndowooza agitunula nako gyeri okiraba nenzirukirayo emisinde ate era ekyannyamba nti mu kugisoma eyo certificate waliwo bakulu bange abalala baali mu Kamoocha muno wano wetuli mwennyini wano wetuli wano lwakuba olabawo buno obuzimbe waliwo ntobazi mazzi nga tuzibuuka muyita mu lutobazi nga oyinga tolinnya mu katebe ne tweyongerayo mu maaso wali nga bakulu bange we bapangisa nawo nga bakyali bapangisa Kamoocha kuno naye nga nsula waabwe wenva ne ŋŋenda emmenga okola ki okusoma nga mukyalo nvuddeyo nga bwe nakuwadde story nga ndi muno newaabwe rediyo omukulu yali agirina nga nawo mpulira niyo olwokuba nali inspired ate nga olwo ne ku mupiira ng'engeri gye nali ngusambyeko nga ngira ekirowoozo ne kidduka nti oba nga senti omupiira ne bino era ku ssomero eyo ku vocation olwokuba tebaagulina nnyo najjanga nensambasambako naye nga omutima gunnuma kubanga ekajjansi wali
ebiseera ebimu bye nagenderangayo nga tuwumuddemu bino ebya vocation zaffe zino nga nsangayo abagusamba era ne bampandiisa nze nafunawo ku licensi ya KB Lions ey'ekajjansi yali ebeera ya kibinja kyekyo yava mu first division bweba eyingira super league bino ebya super mini nalina abasajja abo era batono nnyo abakijjukira kuba nasamba akaseera katono nnyo tuba tugiyingiza nze nenfuna evivi n'endwala omulenzi gwenzijjukira ennyo yali mukwano gwange eyansitula n'okunziza bamuyita Kyobe atali Haruna Kyobe naye Kyobe yasambirako ne ku URA ebbanga ttono nnyo n'akita gwe twali naye nnyo nga bakola nti muntu obaako ne munno akwaniriza nali musajja mumpi nga siri muwanvu kati ffe mbumpi oluusi oyinza okunyooma naye nga bwe nnyingira bwe nti mu kabiri kange awo nga bwe mpitawo bagamba omukongo atabuse bakuyitanga mukongo kuba nali mumpi kati ng'ekifaananyi kya buli muntu ompi bagamba omukongo kati ng'oli wawula erinnya lya Bwambale nga Bwambale ye bakinti bakonjo nti awo si bakonjo bakongo naye nga bwe mpitawo bwe nti awo ku Uganda Cranes awo nawaatanga obuntu bwange ningeera ebbanga bampaako ttono nga tebampa bbanga ddene naye nze nenyumiriza ekintu ekyo nafuna ku layisinsi eyo nengisambisaako bwe nalwala nempumula infact nagirirako ne ssente omuntu omu yali ampakanya nti sikubanga ku mupiira gwa kibinja n'ogijjayo nga kaliko n'enfuufu n'akwata ku mutwe n'atakula bwati ne bampa sente ng'asibyewo ssente ze so omupiira nalinga ngusamba naye bbalirirwe kati olw'okuba namala nga ekyamasannyalaze kiganye njagala mawulire ate ndi muno nasaba mukulu wange nina nsoma amawulire ago nanga nsina sente zijja kuweerera nga ate mu kupracticinga omupiira engeri gye ngwagala ennyo nfaayo okuwuliriza ebigwogerwako buli kimu kyonna opportunity ejjanga ndi mukama okya muno nange ntandisa okubaako obuntuntu bwenkolakolamu certificate ŋŋanyo gijjayo naye ndi awo mbulamu obwo okusalawo kyekiddako nenkwatagana n'omukulu director ali muno mukama okya bamuyita Francis Mbaziira era atandisa ozimba bino ebintu byemulaba wano nga TLC eno giri kukyusa mu bulamu bwayo bintu bingi byali akoze muno bazimba amasomero muno kati ng'omuntu atudde wa mukulu we muno mukama okya natandika okwakisesinga wawe nsobola okubeera ne bavubuka bannange okwassociatinga nabo kati olwalaavu gye nalina ku mupiira ab'ekama okya bampa mangu nnyo okubeera PR wa kama okya eyo mbeera omwogezi waayo tiimu eri mu kitundu mukumpa okubeera PR waayo ate nga neegomba nnyo ekyamawulire ate namusaba ne mugamba Nzeyi Francis njagala kuddayo kusoma mawulire naye sirina ssente buki bulungi nagamba wandiika ebbaluwa ng'ova mu kabondo mwonsula kereziya eyinza okuweerera tujja kulaba ekyokukola kale olw'okuba ngamba obugambi nti kereziya eyinza okuweerera kyampa amaanyi agagamba nti otyo nga kereziya tenaleeta ssente zaayo oba ye yenyini Francis nga tenaleeta ssente ze nze kandabe engeri gy'enoonya essomero erisomesa amaki amawulire bagenda okubuuza bwe bati nga weeriri nga ntandikirawo era nagenda emenga olubaga awo waliwo Uganda Film and Television Institute UFT oli yandagirirawo ng'eriko abasomesa balungi ng'eriko abasomesa bonna abaaliyo baali balungi nnyo mu kusomesa amawulire ng'essomero si ly'amaanyi naye ng'abaliriko era ne bampa omukisa ne neewandiisa ku bbaluwa eraga nti institute yegenda okumpeerera institution yenini ya kama cha Christian Caring Community just ebbaluwa gye bampa nti yegenda bebagenda okutola school fees bali kyali kibamala okumpa ekifo ne bampa ekifo yes school fees tezajja nga bwe nali nsuubira naye nze opportunity ey'ebbaluwa gye baawandiika yampa okweneroolinga kyanyamba okunzikiriza neŋŋendayo kati wadde nga sente tebazimpa nga bwe nali nsuubira nanoonya bakulu bange ne bagamba mbadde nsuubira sponsorship bweti naye sente tezize naye ku ssomero bazaagala ne twekuŋŋaanya nange nga ntandise okukola kuba ebiseera ebyo nali beautician nga njize ku by'okusala enviiri n'okukola emisono gy'enviiri nga nfunayo obusente nga nkola ku makya olweggo nengenda nsoma neneeweerera era nalinda ssente kino kankyogerere yafunika tekwadde ssente eyampa omukisa yagumpa naye aba alina okucyanowinga ssente bazireete bazijjeyo nga bwe ziva mu mitendera bazitwaleyo tebazitwalayo era nakisirikira nenga nti bwe ndifuna omukisa awantu awamu nga si mu foramu yaabwe ndikyogera naye ye yali mumativu ng'eyampa ekifo mukulu Francis Mbaziira yampa omukisa ogwo yali mumativu ng'amanyi bakoze eki bampadde naye ng'ekituufu tebakola ki tebazimpa naye nasoma nemmalako ne school fees nenzitoola
ne certificate yange nenkola ki nenjijjayo kiraba mumbere fanana bweti na tukuyita kuvumilia navumilia nenonya school fees z'abasajja watoba natoba nenziwaayo nensoma certificate mu journalism kuft awo ku Uganda Film and Television Institute era eyo ekyomukisa omulungi mba sinnaba nagimalako ne bayita abantu abagenda okuweereza emipiira competition y'okuweereza emipiira ku Simba wano waggulu wano e Bukoto nenga ni bana abasajja mbeewulira commentary nze nkakasa musobola jukira dream yange yali yakusoma mawulire naye olw'ebitone ebingi ndi musajja wa ku stage mmanyi okuzannya katemba city stage audiences communication is part of my life nembalumba awo twaweereza omupiira ku Simba awo ne tutabuka nnyo nga muli kumpe live oba batuwa omukisa nga tumaze bino eby'ebbalibbali competition zaali kumpewo ne tuweereza omupiira ogwa competition World Cup. In fact waliwo omuvuka gwenzijukira bamuyita Segawa abamba banne bakola bamukazaako lya akawunga ntaye ku luto lunene nnyo taye kalya nnyo akawunga ne Kanyandekwe akola ku Baba TV eyo ne ku Baba FM side z'ejjinja bwe twaexcelinga abasatu abasi yali World Cup ya mwaka cheyo 98 94 oba Italia 90 nedda 94 twagikola spabule limu nagamba n'omuntu wa bulijjo asobola okuva eri najjaweereza ku mpewo n'anyumisa ekintu ekyo bw'atyo kyanyuma nnyo mu mpaka ezo karakita zaali 3 oli yali aweereza mu ngeri y'olunyalwanda olumenefumenefu ng'olusoga baga olusoga olumenefumenefu Kanyandekwe n'ayitawo yatusinga nze nenkwata kyakubiri nga ndi so articulate nga pronunciation z'amannya nzitegeera bulungi nnyo ag'abasajja abazungu abo aba Czech Republic nga bali kutawaanya abaga bwambale tuyamba abaguriki bali kutawaanya abanoonya bwambala annyonnyola erinnya ly'abaguriki gwe wali wagayigirawa oh my god nze nali linguistic nti gye nasomera twasoma Olufalansa ne sirukola bukozi naye nga ndusomye ate naawakeera Oluswayiri twali tulwogera tulugatta njogera Olukonjo njogera Oluswayiri abakulu bange bali bamanyi Lingala wali ku nsalo nga olwa boda nga ennimi okungamba nti gatta ebigambo bino kinya Extra Digest mugoba nsonga ekutusibwako kampani ya Montreal Holdings Uganda Limited abasangibwa ku luguudo lwa Bombo Road ku kizimbe ekimanyiddwa nga Bud House okuliraana oba opposite YMCA ewandegeyawo nga bano bakafulu mu kugula n'okutunda ettaka mu kukulaakulanya estates ate nga bakuyambako okukuba plan z'ennyumba ez'ebika eby'enjawulo. Aba Montreal Holdings nga bano basangibwa ku Bombo Road ekizimbe Bud House omwaliro ogwokubiri bettanire bannaffe aba Sozo Property Consultants UG abasangibwa ekirekaawo Kamuli Road nga bano bakafulu b'okugula n'okutunda ebikozeeko ebyawaka omuli furniture omuli ebyamasanyalaze omuli ebya office saloon boutique gym restaurant nyumba n'ettaka era nga bano basangibwa Kamuli Road yawo meters 15 zokka ku mukono gwo ogwa ddyo ng'oyambuka mu bitundu by'ekirekaawo bekwate era bettanire. Ate nga gwe muganda wange oba munywanyi wange ayina obuzibu mu by'okwerinda nkugamba nti omusirikale oba omukuumi alabisa amaaso tamala weetaaga okuba ne CCTV cameras. Abagenda okukolera omulimu gw'okuwanikirayo CCTV cameras ye AXA Tech Solutions Limited abasangibwa ekatwe awo ku Sapoba Building nga bano bagenda kuwanikirayo CCTV cameras, bagenda kukolera alarm, bagenda kuwanikirayo solar, bagenda kuterayo locksmith ate nga kwotadde n'okukolera installation ya CCTV cameras ozikonfiguringa nokola maintenance gwe yaziteeka yedda. Bano basuubuza n'okutuusa emwemu okuva wali mu bitundu by'e London. Omusuubuzi awangalire Uganda n'awangalire China nkugamba nti kampani emu egenda okunaazaako ennaku bagiyise Sun Cargo Shipping Company nga bano bagenda kusaabaliza emaali okuva e China paka Mombasa mu nnaku 18 zokka. Ate nga gwe omusuubuzi ateteeganyizibwa olw'essente nga zibulako ez'okusuubula aba Sun Cargo mwana wattu bakuyamba okujjulirizaawo essente n'osuubula ekyo ky'oyagala okusuubula okireete katale kitambule bulungi bw'okituusa n'obaddizaawo essente. Ate naawe ayagala okusuubula nga ky'oyagala okusuubula okimanyi naye tomanyi wekisangibwa mu China mwana wattu Sun Cargo Shipping Company bajja kuvuga butereevu mu China mwonna osuubule ky'oyagala okusuubula ate bamale bakikusaabalize okuva e China paka Mombasa ate okuva e Mombasa bakikuvugire paka mu warehouse ez'enjawulo mu Kampala mu ggwanga Uganda. Sun Cargo Shipping Company ku lw'abasuubuzi n'ensuubula ennungi beekwate.
muganda wange awangalira mu bitundu bya Abu Dhabi, Dubai, Sharjah, nkugamba nti kampani eriemu ezze okubanga ekubangula mu byenjawulo. Kampani emanyiddwa nga Roast Coffee Academy, nga bano bakafulu mu barista, latte art, manual brewing trainings, coffee roasting ne coffee profiling, nga bano basangibwa mu Abu Dhabi okuliraana Al Wada Mall ku luguudo olumanyiddwa nga Airport Road. Beekwate bwe bamala okuteekateeka n'okutraininga bamala ne bakunoonyeza omulimu. Obeera okyasoma bw'oti nga bo bakunoonyeza mulimu, era nga nkubira bannayuganda omulanga abawangalira Abu Dhabi, Dubai ne Sharjah. Mwekwate Roast Coffee Academy, era nga trainer amanyiddwa nga Tiger the Trainer. Gw'olutuuka ku Roast Coffee Academy awo mu bitundu bya Al Wada Mall obuuza bubuuza nti mwami Tiger the Trainer aliwa. Buli kimu nga kitambula kawerete. Beekwate buli kimu kitambule bulungi nnyo. Enamba y'essimu eyitawo wansi awo gikopole obakubireko oba obaweereze WhatsApp. So wano mwaliyo ku basis ki kusimba? Mwali ba part timer, mwali ba specialist abali hired to do that? Radio eri innovative. Ezeeyiye ebintu bingi. Bayita muyisi public ne bagatwagala abeewulira nti musobola okuweereza omupiira. Mujje muweereza omupiira World Cup ye. Ne batuyisa mu orientation ne tugira ne batugezesa test ne tuziyitamu amaloboozi test, voice system testing. Ne batugamba nti kale ne tuweereza omupiira ogwo. Yeah. Kati bwe nguweereza jjukira eri nkyali na mwaka gusooka ogwa certificate yange ey'okusoma. Bwe nguweereza ne mu competition ne nkwata kyakubiri, Sega wanakwata kyakusatu, Kanyandekwe n'akwata kisooka. Baatulitaininga. That is good. Ne bagamba bano abawangudde basigale wano. Mwayingira bameka mu competitions ezo? Over 100. Ne tusunsula paka ku bantu nkaaga. Enkaaga ne tusigala 3. Anti bakuwa gottunka naye. Kwa 3 ne basigala 15. 15 be bagenda mu final band. Final band nga bagalako abantu basatu. Simba bwe kuritaininga. Chiwa Paul Katana. N'abavubuka abalala badduka bali bweru eyo. Be batulikaawo ne batusigaza Mandevu oyo tomuyita mwana muntu. Mandevu musajja wadda. Oyo ekyo kisajja ekyo eky'olubuto olunene Kindawusi. Omulangira Ndawusi. Bisajja byadda kuba twabisanga waawo. Naye mukutusigaza bangaago osobola okuripotinga tujja kusirikanga Nakivubo otuweereze nga amawulire agali Nakivubo agebyemizannyo. So I started reporting live nga nkyalina kusomera awo ku UFT naye nga ndipotingira Simba. Era bwe nkolawo omwaka ndowooza gumu ne malaka certificate kange wali ako mwaka ogwokubiri nga ngumaliriza Chiwa nga bamaze n'okumpa probation olwongiyise mugenda ku payroll ntandika okusasulwa ssente. Chiwa Paul Katana afuna omulimu ku Star. Naye olw'okuba yali alabye bye nali nkola nga bampaayo ka time akatono mu program za sports n'eri mu field nga ndipotinga ku mupiira gibaddewo wali ku kisaawe ky'e Nakivubo gyasinganga okubeera ku misinde nga ntumayo wawona press conference z'ebikonde. Chiwa yagamba bwe mba nfunye omulimu ku Star sinza kuleka Bwambale Francis. Yakwetikka mu mugugu. Era yaŋŋamba wali bagenda nkutwala butereevu ku pero si byakumala na kugezesa. Gwogenda okunyambako okukyusa sports wa Star FM. Chiwa bwatyo Paul Katana ng'afunye omulimu ogwo ogwali mu challenges ennyingi bwantwala ku Star. Very unfortunate nti nze nsigalayo nga ntutteyo n'empangaalirayo ate yantwalayo teyawangaala entalo z'emirimu zamutwala. Chiwa bamutwala takoze ki yali ali suppose. Omuganda agamba nti bamutwala nabugisi mufungizi. I heard nti Chiwa yomu yali musale nnyo mu kutandika Magic FM. Exactly. Bamujja ku Star. Balero kuba abamu ku bakulu abali ku UBS awo baali bamulabyemu ekitone. Ne bamugana nedda. Tutandikewo ekintu ekirala. Magic ejja mu mind. The Luzungu version of atenga eri modern yabavubuka. Bachiwa ne bagiyiya. Si okugiyiya ndi asacho wabula ne bagiteekako emphasis. Ne bakola Magic. Era ne tandikirawo nga yakubuuminga. Naye ebyaddirira ku Magic era ne Chiwa naye saagala gendayo. Era still n'afuluma ki? Ebyo bibeera bibi ali binyumya. N'afuluma ekizimbe. Naye nze nenkola ki? So Star bw'otuuka ku Star wagenderawo straight ku payroll. Ya nali menti ogenda ku payroll straight. Naye emirimu gya gavumenti tebakuwa buwi nga tebagezesezza. Toyise interview, formal interview. N'okuba nti
seriously olaga experience yona buli kimu kyoyisemu. So I had to work for almost 1.5 years nga sinnagenda ku government payroll. Era tuba tunatera okutuuka ku government payroll ate MD yali aliwo yali azze era naye naafuna ebizibu ne bamugjawo era ne batukandaaliriza nataka tuwangayo ne batuwanga aba part timers ne basigala tuwanga batuwaayira obusente butonotono mitwalo 12 ne bagenda nga bazirinnyisa singa wabadde ogambye kuleetera biwandiiko n'olaba ku biwandiiko bya gavumenti ebyemirimu egyo libula emirimu gya gavumenti. So otuuka ku Stephen Mwani yali manager Mwami Mugambe omugenzi Uncle Dick. Nasanga Serugga Matovu Kaloli bayina ekintu kye bakozeewaawo nga waliwo omukulu omulala nanyini buwanvu Katamba nga bangamba babuga ekiwandiiko nga namutayika bwe kiti mu mwaka gwa 2027 ibula oyagala kumusima naye waliwo byesaagala kwogera kuba biringa byama bya gavumenti redi eyo star eyise mubizibu bingi nze kyenyinza okugamba nti bwenyituukako nasanga mikwano gyange bangi be nali mpulira obuwulizi nga zikusooka bugo Sebugwawo abu zikusooka Sebugwawo Kenneth Musinga mwana muto naye Australia kati Kenneth nenge emisinde gye batwalaganya omusajja waffe olimu simanyi toli mwavu tegusulwa mutwego mwavu nga batwalaganya tegusulwa Kibalizi John nga tebali comfortable naye nga benagenda nti nakuzibwa mu maka amagumiikiriza discipline buli kimu nze byonna ebyali bigenda maaso nabigumira I persisted era ne tumaliriza nga banzikiriza nga nkoze nabo kyevune kugamba nti kiwa ne bwe yagenda nze nasigalawo bakkiriza nti bwambala ze n'ekintu bakyetaaga rebranding star najja n'amawulire ga sports agawukana ku mupiira gwokka nga tulina nze nenyumiriza nti nyinza okuba nze omu ku bazimba ludo mu Uganda omutuusa ku ntikko nenyumiriza nti nze nazimba pool mu Uganda omutuusa ku ntikko nze omu ku bazimba kickboxing mu Uganda omutuusa ku ntikko oyo wabagololagola abazannya basemata ffe twamuwanika paka wa nenyumiriza nti ebikonde mu Uganda mitaddeko ettaffaali ddene obituusa webikola ki webiri nga nabiwa praying time oba nabiwa space mu programs enakolanga nga n'emikwano gyange benkola nabo bakiwuliranga ekivvenzi okuwa obudde w'emizannyo gino emirala nga baagala kwogera mupiira gwokka ajja script ng'ejjudde omupiira okuva gye lwalalikidde paka gye tunakoma naye n'omugamba nedda n'ab'ebikonde beetaaga space n'abaludo n'abaki nga tebagitwalanga mizannyo. In fact corporate world tugenda giyingiramu nze to introduce rugby cricket okwogerwako ku mpewo nga bw'obireeta gwokola naye afiringa ng'ekyekivve okiraba naye nazimba neŋŋuma neŋŋaa nedda eno naye sports world. Lwaki abantu be wali oweereza nabo baatuuka time ne balowooza nti totegera butegeezi bya Bulaaya kwe kwesiba ku Indo Games eza wano n'endala of course nti time yatuuka nga bwe boogera ku ludo omutegeera nnyo bwe boogera ku cricket omutegeera nnyo bwe boogera ku kickboxing omutegeera nnyo ndi naye kituuka ku Premier League tokwasaamu yali perception oba endowooza naye nga nkyamu nze nakulira mu bantu kiwulirako nakiwulira bakyo in fact kyalinga ekyokwewolereza kubanga bwe twafunanga obutakkaanya mu programs ng'olwo bintu bivuse bya evaluation babaga mujje mutubulire leero temukoze bulungi mubadde nga abakaayanamu ng'olajja kyetanga ekyokwewolereza mbw tubaye tugenda Bulaaya naye omanyi oyo lwaki tumuwadde budde mu Bulaaya wali eri nti ebye Bulaaya tabitegeera ng'olajja kireetanga ekyekwaso naye nga akimanyi bulungi nti wadde ayagala kusika ogenda e Bulaaya ayogere byayagala okwogera naye obaddeko gw'owulira anyigiriziddwa eyakoze function nga ya ludo ya boxing ya kickboxing ya athletics ontegeera emizannyo ate kali eggwanga kwe liyimiridde by the way ennyo nga athletics naye nga yabaddeyo press conference ya athletics niye olaba oli tagiwadde budde wadde ogamba nti Kiprotiki yadduse n'akola kino ne kino nga olw'okuba yalinga ebitamunyumira nga tayagala biwa budde kati ye n'akyusa kinaga nti ekyatuganye oyo okumuwa space oba bwe kiti eby'e Bulaaya abaleeta bitegeera n'akifuula ng'ekyokwewoleza naye nga ye akimanyi bulungi nti bwe yandikuwadde space eyo makyazi nti ogenda kwogera ku Liverpool wandisose mugamba nti naye nga tetunagenda mu Liverpool abaddukanya omuzannyo gw'emisinde basimbudde ttiimu y'emisinde egenze kata kati nga ye yeewala nnyo ekintu ekyo n'akuzibirayo ontegeera kyekyavangako endowooza eyo
naye nga nsobola okuba nali nkulidde mu bantu ba wansi socialization nga boga nti mbadde mu social life eyo ti bwe nsanga abazanya ludo bwambale jangu nga nange nsuula dice bwe nsanga abazanya omweso nga mbabeeramu nga ndi part of their life nga mpulira Bwambale njagala tutunuulire Star FM wakolerawo myaka emeka how long kati kankiira kitongole kyonna ekya UBC wabula tujje mu bujja department actually wali ku Star FM wali ne ku TV ne ku Star TV ne ku UBC TV ne ku UBC TV yeah nti emyaka egyekulungudde gyawere 16 ng'oli under the corporation national broadcaster 16 years 16 years ogumu ogwo 17 ngujjeeko kuba gwali gwa bizibu nti nalinga ataliiwo walinga bwoti yes wajjanga mu muzindaalo omusajja omukulu nagamba eyo pulogulamu gyozza okuliiyo tujja gisobola najjayo feeda tugamba waliwo ebintu ebimu byennyumya mu bulamu wano byesaagala kulaga bantu kuba biswaza abalungi abatulaba tuli ne Francisco Bwambale I know his name is big and you know it of course buli lwoyogera ku kigambo kye bayita ba sports journalist mu ggwanga Uganda erinnya lye ddene nnyo he is recognized border ku border and across the whole world eri bannayuganda yonna gye muwangalira abategeera ebyemizannyo his name is so big Bwambale njagala ova otya mu corporation okay nga tumaze okukola bino tulina okukolera corporation awo olugendo luwanvu era nga bw'okyogedde bwe tuli batufunye obudde ndi kubuulira naye nze nina success ginatuukako mu corporation eyo nti mu kuweereza mu bugubi obungi final abantu they recognized kyeniteeka okukola nekyendi ne bampa space department nezitandika n'enkyukakyuka ezibeera mu kitongole ekyo abakulu baliko okujja balwera abamukulu musinguza abo nga balaba omuntu nekyaweereza ne bakiwuliriza bulungi ne bagamba no ono alina okuweebwa space ewera alina okuweebwa omukisa ne batwencorporatinga bulungi nnyo tutandika okukola ebintu mu professional way era bwe tutandika ekiri professional UBC in general yafunamu nti yali teyingiza nnyo ssente za corporate world naye olwokuba twatereeza ebintu ebyo kampani zalandika okweta biliyoni za ssente mukwana eyo gyolaba nga kampani njijjukira ku World Cup yatuuka obbawa ya 2010 yatuuka obbawa project ya World Cup namba olw'ebyo bye twali tukoze maloboozi gaffe naga nti ono aweereza omupiira bulungi asobola tubawadde ssente zino biliyoni za ssente ne zijja lwakuba nze saazifunako nnyo naye nazireetera ekitongole zaali za kitongole ate zaali zizongo mwali mu lwaki nkyogera bwe ntyo waliwo bwe twasayininga nga olunaku lw'okoze omupiira olina ofunayo emitwalo waakiri emeka naye project bwe yaggwako ssente zo tetwazifuna era waliwo abakulu abakola ki inshallah mujja zifuna budde bokka weebale kusaba so ekitongole nze nenyumiriza nti nina kye nakireetamu era n'ekifaananyi kyakyo kyakyuka nnyo Star eyali tayitibwa mu press conferences eziri corporate baatandika ogiyita nga buli bakola menu oli ategese press conference yonna agamba abasitamu bayite babeerewo mawulire gaabwe malungi so ekyo nkyenyumirizamu nti nagattako ettaffaali ositula Star TV ne radio okulaba nti bisituka bigendera waggulu nga Luganda gagiwandiise National Broadcaster de Luganda Department ne bisituka nnyo aye ne bikola nnyo ssente ne bikyusa n'obulamu bw'abantu bungi ne tusikiriza n'abantu abalala twegattako abaali bagivumirira dda ng'oli alwana nnyo okujja yeegatte ku Star FM ne ku Star TV akolerewo ng'ajja kujja ne ziddiguli ze na buli kimu kyonna nga kimwetagisa n'okuba okuvujjirira omuntu amuleeta tutunulire ovaayo ntya ekiseera kyatuuka nga ekitongole kyenkolera ebbanga eddene ndabanga emyaka egiŋŋendako ate nga ndabanga entalo ezeeyongera ate nga nina okusaavinga ensi nga mpulira ndi mumativu nga saagala kusaavingira kusika miguwa naye natuuka ekiseera nga nina okusika omuguwa kwendaba between me ne bakozi bannanga baagala space ate nga sinze ngituddemu nti sigibawadde wabula nga bo baagalanga nnyo n'okusinga ate wooli n'okukira wooli yes ningamba nti no nsaavinze buli omu amanyi my capacity kyensobola osaavingiramu media houses endala zineetaaga zinjagala naye essuubi lisusse wano eyitatuuka olagamba no bamaze okukola evaluation bagenda bongeza mutuuke ku ssente bwe ziti ng'essuubiro lingi nnyo naye ng'ate ne mu environment mwe tukolera nga naye olaba eyongera kukunyigiriza embeera nga sinu naye nga tosobola kigamba abantu mu public wabula osigala oweereza ng'era oli akulaba oli musanyufu naye abamu batandika okisensinga so I realized nti nina okukola decision ey'ekintu ekikulu either I leave the corporation ngende mu world endala
kuba nibyo nali nkola bisebe byali bingi ndi manager wa mupiira ndi biki ndi muzadde nina okuwerera abaana bange nga sente ndaba tezikyamalaawo ninga obuvunanyizibwa bungi ate okusika omuguwa kungi neŋŋamba no I have to take a decision ate nga ya kintu kikulu either nvaawo wano nentuula waka nenzirayo nenoonya ekyokukola nga sivuddewo nti oludde nkikola naye nga pressure esusse nyinza otuula waka neŋŋa nti byenali ndowoozaako okukola kino nembibala 4-5 ntandikirewo ekyo okusinga okubeera mu kavuyo ako akayinza n'okundeetera obutaperforminga buki bulungi naye it was a blessing in disguise nga naniso kirowoozaako ekyokuvaawo omukulu enginiya Sembajjwe yali bamaze okukola BBS nga yakatandika naye nga y'amaanyi etandikira maanyi yantuukako neŋŋamba Bwambale nkwetaaga mbadde njagala ojje tuweereze World Cup ewaffe eno kati ngenda okutunula ku bigenda mu maaso wali mu kitongole nga ne kulisi yagenda okuweereza World Cup nga abazikola tebantaddeeko naye nga nsigadde ndi mukozi nayo nenkiwa opportunity ngamba no this is an opportunity kankolereko mu environment endala wadde wekyajjiranga abantu bangi baali bansabye Kabanda nakolako naye ku sita yali ansabye ngende ku Bukedde ningamba anedda environment nedda ningana naye ku BBS mukisabe gwajja nagwe embracinga yambulya sereza agenda okumpanga ntono nnyo sinza nazikubuulira naye nagamba no olw'okukyusa environment mwenkolera kangene nkolere BBS. So currently okolerawa era gyendi ku BBS ne ku Record FM eri TV ne Record bampaayo omukisa okubeera nga kumpewo ku radio ntukolayo programu yafaawo bagiyita Sports Arena beerawo buli lwa Sunday era nayo yapiikinga dda nungi nnyo abagiwuliriza bamanya dda nti ensonga zaffe ziva mitwe gyaffe zino gizimba byamizannyo era zikolera ddala wabula kyanyamba nnyo ogenda ku BBS kyanzigulirawo ebintu bingi bye nalaba bingi era nekindeetera n'okukola decision ate endala ez'ekisajja kikulu ezindeetedde n'okugaa nti kati wemmalidde obulamu bwange aki tutunulire what are you proud of okukolera Uganda Broadcasting Corporation? Mu kifaananyi ekinene abantu bakuwa respect okuba nti oyise mu kasengejja akakolera gavumenti kinene nnyo era buli woolaga ofisi yonna gy'oyingiramu nga olina kaadi ya kitongole kya gavumenti nga UBC bakiwa respect of the highest regard gyotoyinza nakukkiriza wonna byonna kasoobikka byokoleramu obugubi bwokoleramu kasita tobalaga naye n'osigaza ekitiibwa kiri nti nkolera UBC ng'ekitongole bakuwa respect eya waggulu ennyo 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 ekyo kimu ku byo ekyokubiri nti kyampa okwassociatinga n'abantu abali national in character bangi nnyo nafuna emikwano mingi nnyo abali mu gavumenti n'abali ebweru waki wa gavumenti n'abo abali ebweru w'amawanga naye nga bakyakkiririza mu gavumenti n'ebyekola nekyeyandibadde. What do you regret working with UBC? Kyenyinza okugamba nti tekwandibadde kwejjusa nnyo wabula kyenyinza okugamba nti kyebalina otereeza mu kitono nnyo okuwa ekitongole ekyo ekitiibwa okugjawo ezandibadde nga internal bickerings oba okwerumaaluma okubeera mu bakozi eno abakulu abali ku kitebe waggulu aba bali ku boodi waggulu ne bakumanyaako ne batakusolovinga kikosezza nnyo ekitongole ekyo n'abantu abalina talents bangi balemeddwa okujjayo talenti zaabwe zikolera mu kitongole ekyo olw'obuntu obwo obubeerawo nti abaana babeera babugulana ne bannaabwe mpola mpola so kiyigiriza nnyo omuntu akola. Wayinza obeerawo organization yonna etabaamu internal bickerings? Waliwo no kizibu naye wabaawo baziraba ne bazigonjoola ne bitambula bulungi naye wabaawo n'abaziraba ne bazirekawo deliberately ne zitta fulo y'emirimu nga bwe gyandikoze eki nga bwe gyanditambudde. I'm telling you UBC yandibadde wala nnyo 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 mu kusaavinga abantu naye okwerumaaluma kw'abakozi okubeera mu ndeeyo ate abakulu ne bakumanyaako ne batakwaŋŋanga kukolako kuzizza nnyo UBC wa emabega yandibadde number 1 broadcaster nga bwe bakyogera naye media houses endala zibayitako. Why do people associate you so much to fighting? Lwaki bagamba Bwambale mulwanyi wa ntalo? Yes, waliwo abagamba nti Bwambale mulwanyi wa ntalo. Emirundi egisinga obungi Ibra buli lw'oliremeranga ennyo ku nsonga n'otokkiriza kubeera compromised. Ekigambo compromised okitegeera kya mirundi ebiri waliwo ajja n'akuwa ssente ove ku kintu ne wabaawo n'ajja nagamba nkolera kino okimpisizeewo
bintu bya mirundi ebiri ezo naziba oli aba compromising naye ate waliwo ayagala compromising no compressing noba no oppressing obwongo bo ne kivaddala nga psychological alinga akunyigiriza anafuya obwongo bo ekyonze bwambale sikolagana nakyo era ampita omulwanyi aba mutuufu bwalaba nga nemedde ku nsonga nja kuwayo incident sibiri ebisiyaga byajjira mu Uganda wano nga biyingira okwono n'ompira gwa Uganda abantu bangi nga tumaze okufuna bwino waabyo bantuukirira nga bwambale ezo story temuzikuba naye nga tebakyogera nti kubanga balumirirwa omupiira baali bakyogera kuba baali bafunye ssente okuva mu basiyazi bayiseewo ki ebyabo nalwana nnyo nabo olumangamba bwambale musajja mulwanyi ne mubamu bano betwakolanga nabo ngaho bakkiriza okubeera compromised ebintu ebyo bisigale nga ebiri neera nabagamba nti finally mulabe kye bikoze abazanyi b'omupiira bangi sinza ku mentioninga mpira abafiirwa talents olw'ebintu ebyo bakola ki obayingiramu ne ku bintu ebirala bwe kiri ate in fact mupiira era story nyingi ezikwatagana omupiira okimanyi nti omupiira nga bwe gutambula nga bwe walabye example live akulira omupiira mu Africa okimanyi bamususpendinze emyaka 5 owakafu Ahmed naye bwe wakiraganga omuntu nga tuli mawulire nti oyo Ahmed engeri gy'akolayo emirimu gy'enkyamu oli amwagala tabiraba akulaga nti gwe mukyamu gw'obiraba kifuula nenge gw'oli upside down naye finally bigira ne bikola ki ne bivaayo n'entalo ezo bwezityo zibaddewo nnyo omupiira gwa Uganda zitufudde abo bwambale toli mulwanyi wa ntalo just to stickinga ku nsonga yange nemera nnyo ku nsonga yange ate oli nayagala ngiveeko nanfuula omuki ye nakitwala nti nze ndi mulwanyi mu ange faanana naye siri musajja wa kunyigira mu ttooke naddala bw'obanga kyoyisaawo kya lukwesikwesi si kituufu wabula ng'okinywa tutunuulire ekitongole ekiddukanya omupiira mu ggwanga Uganda FUFA obuzibu bwo buvaawa n'obukulembeze bwa FUFA okuva mabega oyogerwako ng'omu ku bannamawulire abasimbira obukulembeze bwa FUFA ekkuli yes omupiira guno gulina we gwayonoonekera okuva ku mugenzi Dennis Obua nga bamujja mu ntebe kubaawo nali ntegeera bulungi ebigambo ebyamwogerwako obukodyo obwakolebwa mu kwonoona erinnya lye abaali baagala entebe eyo ffe abamu ku b'omupiira abaali bagwagala passionately bwatukuba wala nnyo matches nti yandivudde mu ntebe mu kaseera ak'okulonda nga bwe kyandibadde nga bwe yali bamuyita Mr Football naye ekyokumukonjera ebigambo ebingi nti talina kyakoledde mupiira ali mu kulya pork enaakulabye nga kyebakulembezanga kyekimujja mu ntebe ekyoga nti abbye ssente z'omupiira ng'ate real government yali emuwa ssente ntono nnyo to an extent nti yali atambulira ku gate collection w'omupiira nga ssente ziva mu gate collection ze bazaayo kuddukanya ki omupiira kyamukola bubi nnyo mu bantu ne bamuweebuula nnyo ne batuuka n'omusiba mu kkomera n'afunira n'obulwadde obwamuviirako n'okufa ate finally bwino n'avaayo n'alaga nti byonna ebyali byogera tebyali bituufu abantu abo ffe twabanyiigira ng'abantu naye ntubagamba kati nga bwebaze batereeze ebyasoba naye era tebaatereeza obulyake obulimba okunyigiriza amakirabu n'abantu abagala obeesimba ku mupiira byasigala bigenda muki maaso kati ffe ne tukuuma kiri ntuga nti abantu bano si batuufu omuntu gwe bajjamu bamugjamu mu bukyamu ate nga bamukonje omugenzi Dennis Obua bw'ava kani yaddakaawo Dr. Mulindwa ye yaddako naye nga bamuleese nga Dr. Mulindwa slogan ze bakozeseza obukodyo na buli kimu kyonna byali byakiyaaye purely ate byali tebiyamba na mupiira kuba byali bigutematemamu nnyo ekibinya kyonna ekyali ku Obua kyanyiiga ne kiva mupiira ate nga baali bakoze ebintu bingi okuzimba ki omupiira era nga mulembe gwe n'ekitebe kya FUFA ekyo kyali kikoze eki kizimbiddwa bo kye baasangawo naye nga kyali tekimugaana olw'embeera enzibu gye baalimu okusingayo kyolina ofune ssente oddukanye ttiimu yaki yeggwanga era ekyomutawaana ttiimu yeggwanga obutaba na ssente tegwali mutawaana gw'Obua gwali gwa gavumenti obutateeka ssente mu byamizannyo nga bwezze ekikola ebbanga lyonna so okutuogamba asingayo ata n'ekitebe kya FUFA yandisinzeeyo maka geeyo banyumba era kyalina ekyomupiira kye yalina osingayo era bwe bakinunula ne kikomawo omupiira ne kusigala mugenda muki mu maaso naye tuzze tubabuulira kye balina okukola ekituufu kati mukubabuulira nti mmwe abali mu FUFA tetuli balabe bammwe naye kino mukikole bulungi bwe muti abamu kibanyiiza ate ne bateekawo groups z'abantu abalwana obulwanyi obbakuumira mu buyinza so si kuzimba mupiira nti bayinza okwonoona obukadde nga 3 okulwanyisa obulwanyisa aboogera amazima mu kifo ky'okukwata obukadde obwo 2 oba 3 obuteeka mu kuzimba omupiira oba ontegeera njagala tutunuulire Dr. Mulindwa bw'avaako engineer Magogo Moses najja era naye n'omusimbire kuuli anti kati tunuulira because twalirowoozezza nti kati bw'osimbira one kuuli azzeeko
tojja musimbira kuuli kati kitegeeza gwe oli wakusimbira bukulembeze bonna makuuli kakati obuzibu we buli singa bagamba nti amawano gazze mu nnyumba omwana azadde mu mwannyina ofuna bulungi nnyo nemwagala okijjawo ofuna bulungi nnyo ate era mukubadde ng'okujjawo ne muddira omwana y'omu ate ne mumukwasa muto wooli naye era amuzaalemu omwana omulala muba mutereezeza era muba mwongedde mawano kumaki kumawano mulindwa Dr. Lawrence mulindwa omusajja w'amaanyi mu mupiira ekyamujja mupiira zaali nsobi ezaaliwo yaziraba nga zigenda mukwata bamukube mu kkooti bamuvunaane agende ng'obuwa ye n'agamba nkikoze eki nkitadde ate mu kukita mu kifo ky'ottereeza abataliiko bbala eryo bwe baba bajja mupiira baagira bugizi bwe bati ne beefuula ono yamuli ku lusegere n'ayingira ayongereze ku nsobi oli zaabadde akola ki Makyazi nti agezezaawo okubanga aleeta sanite n'ekifaananyi ekiriwo naye ekigambo okulya ssente mu federation kisigaddewo era okunoonyereza okulungi entalo zibadde weeziri ekintu kino kyoyogerako ekyokulya ssente bwino omulina bwino gyali oba hiyase kati ng'oyagala okumanya bwino oyo tuukirira buli kiraabu ebadde erina okuwangula simanyi prize money ezinoga nti kati relief nti zino sente zibadde zinagenda mupiira gw'abakyala even up to now nezino ezibadde eza covid ogende ng'obuuliriza ojja kisanga timubaddemu abeemulugunya nti nze nteeka ku kamera saazifuna nezino saazifuna nezino saakola ki saazifuna si mu barefuri si mu baani naye olw'okuba nti bali abali mu mupiira mikwano gyaffe ebimu tubikkako biki bibikke nuga nti let the game continue naye singa tuba tusazeewo kubijjayo nga bwe biri era tusigalayo mu kifaananyi kiri kyoyogedde nti abo balwanyi twasalawo tubikkeko nabo bisi ku bimu abakulembeze bano lwaki tobanoonya ku mutendero ogwa ssekinnoomu ne wegeyageyamuko nabo kati nga omukulembeze aliko kati owa fufa wali omusinkanyeko emirundi mingi tusisinkana ku forum nyingi ezisibisira kutusinkana naye for them baagaana okukkiriza ensobi zaabwe they are ever smart bo bakulaga nti kyebakola kyekiki kyekituufu kyova olaba n'omulundi ogusembyeyo mukwano gwange mukulu wange Engineer Moses bwe bamusisinkanye mu kababiko okutunda tiketi z'abannayuganda ez'omupiira you remember that eza World Cup yagamba nti kino kivaamu kankipuribagaininge kamagame nzikiriza omusango naye tukkanye bampe ekibonereza ekiki ekisamusamu whereby nti ogwo omusango kyali tekyeragisa naguteesaako honestly alina kuva buvi mu ntebe nadda ku mabbali omulala n'ataking over mu bagruminze bagamba nti structure weeziri olw'ekibi ekisikire kye twali kinusi era bikyabalondoola sirowooza n'okugwa era gye bulijja mu maaso eyo amateeka bwe gali bagateredde ag'omupiira eri agenda okikomyawo ate kimuotunulira omupiira gwa Uganda liigi zonna zo z'olaba Nile Special, GTV, Top TV ne paka nakati gukula gwakona oba gudda mabega Uganda tulina ekizibu kimu ekintu kye tuyita okukuza ekintu seriously liigi ekuze eri professional oba liigi ekuze efuuka professional liigi ya Uganda am a football manager am an intermediary nabisoma na qualifying ne mfuna ne certificate yange and am duly licensed ebigambo ebibiri byenkozeseza byonna osomye oqualifyinze nofuna certificate nova ku certificate nofuna ne license waliwo abira certificate nenga tali licensed kyenjogerako omupiira gwa Uganda guli stand guganye okutambula okuva we gwakonera gukonye gwakona nti omuzannyi w'omupiira we yandibadde agweyagaliramu noga mututte ku club ya UPDF mututte ku Vipers mututte mu URA kati kayeyagala ali okusendeza omupiira byasangayo mu nsasula mu management bimumala bumaze okuba nti taperforminga okutuuka ku level ng'omwana asambira mu liigi ya South Africa oba ya Egypt n'awalala era omuzannyi ng'abadde anoonya ssente mu club nga club emuli azaamaanyiza gwe manager we otegeera nti waliwo ekikyamu mu system efuga omupiira nti omuzannyi asobola okuba nti emyezi egiwera 6 oba 7 bayiro endagaano gye yakola ne club eyo n'okusazibwamu erimenti kola ki ebanfu oba tewali ndagaano kati omuzannyi asamba omupiira nga talina ndagaano ebeera professional bwe tutunuulira ebiseera bya bamwami Kakaire bamwami Obuwo Mugenzi there was less funding from government. Yes. Olwalero mutugamba there is too much funding from government. Yes. Ate omupiira ne kusigala nga gukyakonye. Kyekikulaga nti twakona kubanga sente zijja naye end result oba product gyetuwa kyegutuwa
omuzannyi nga ssente ezo nga bazogera mu billions nga zibali zigenda ku bulamu bwe yandibadde akyuse nnyo kati omuzannyi afunamu chance ejjabuzi nga ayina ka performance ku national team ne babeebaza president ate okitegere bulungi once in a while okitegedde ekyo naye ekyogamba nti omuzannyi asobola okukolera ku musaala gwa kiraabu ye n'aguzimbamu n'akyusa obulamu bwe bulungi ddala. Njagala tutunulire nga tuwunzika omupiira guno tuwunzike tudduke. Njagala tutunulire omupiira tuyu gwakona ogwa Uganda but consecutively tusobodde okugenda mu Africa Cup of Nations twice emirundi egy'omuddiringanwa ate era nga inshallah nina okukkiriza era tugenda kuddayo ne guno oguddako gumere gwa kusatu nga gwa muddiringanwa. In fact weebale nnyo omanyi what do you term that okubeera nti tuli mu AFCON consecutively ate era inshallah tugenda nakuddayo ogwokusatu what do you term that ate nga otugamba omupiira gwakona kati AFCON eriwo kati ene ya Ahmed oba CAF eriwo ya Ahmed yayanguyiza buli muntu yenna era ne Mauritania kyovola bazigenda Somalia zinaatera nti duli twatwalanga ensi 16 nibaga tukibanguyiza olw'okwagala obululu tutwala 2 mu mmeka munya bagenda mu 3 mu mmeka mu 2 era maama ne bwobawa kugamba muba muzibe owetulu tabakabaka bwe tuba buli twalitwalanga tiimu emwemu buli kibinya kati nga batwala 2 nga goli waberanga wakubiri lwaki kuno togenda bwoba olina ogenda basimplifying nnyo qualification mwe mulabanga okukula nedda okuba nti baali batwala ensi 16. So you want to tell us n'abatulaba nti ekyanguyiza Uganda ogenda okwetaba mu AFCON kwe kwongerako omuwendo gwa tiimu ezikiisa ezirina qualifying era singa tekyali ekyo nga tulwanira akafo kamukamu bwe kati wandirabye olutawo lwandibadde nga mbibingi omwo era okumaliriza okutta ekyakubiri olumu naye oli abeera sure nti nedda kaba twala 2 Uganda ne bwe tukulembera tujja kukola ki si naffe tujja qualifying ekibalo kyangu nnyo era nkukakasa ne World Cup engeri gyongedde gisimplifying oli infantino otegedde in quotes era nayo tusobola okukola ki ogenda naye look at your performance ne munse nnyingi ng'ogenzeyo olwofuddeko mu kibiina. Extra Digest mugoba nsonga Ibrahim Mukasage manya gange tuli ne Francisco Bwambale munnabyamizannyo era nga mukulembeze mu politics atumusanze Kamoocha we tukoledde mbozi yaffe olunaku olwaleero tutunulira obulamu bwe tutunulira ebyemizannyo mu ggwanga Uganda n'ebigwa mu Kowero. Extra Digest mugoba nsonga ekutusibwako kampani ya Montreal Holdings Uganda Limited abasangibwa ku luguudo lwa Bombo Road ku kizimbe ekimanyiddwa nga Budu House okuliraana oba opposite YMCA ewandegeawo nga bano bakafulu mu kugula n'okutunda ettaka mu kukulaakulanya estates ate nga bakuyambako okukuba plan z'ennyumba ez'ebika eby'enjawulo. Aba Montreal Holdings nga bano basangibwa ku Bombo Road ekizimbe Budu House omwaliro ogwokubiri bettanire Banaffe abasozo Property Consultants UG abasangibwa ekirekaawo Kamuli Road nga bano bakafulu b'okugula n'okutunda ebikozeeko ebyawaka omuli furniture omuli ebyamasanyalaze omuli ebya office saloon boutique gym restaurant nyumba n'ettaka era nga bano basangibwa Kamuli Road yawo meters 15 zokka ku mukono gwo ogwa ddyo ng'oyambuka mu bitundu by'ekirekaawo bekwate era bettanire. Ate nga gwe muganda wange oba munywanyi wange ayina obuzibu mu by'okwerinda nkugamba nti omusirikale oba omukuumi alabisa amaaso tamala weetaaga okuba ne CCTV cameras. Abagenda okukolera omulimu gw'okuwanikirayo CCTV cameras ye AXA Tech Solutions Limited abasangibwa ekatwe awo ku Sapoba Building nga bano bagenda kuwanikirayo CCTV cameras bagenda kukolera alarm bagenda kuwanikirayo solar bagenda kuterayo locksmith ate nga kwotadde n'okukolera installation ya CCTV cameras ozikonfiguringa nokola maintenance gwe yaziteeka yedda. Bano basuubuza n'okutuusa emwemu okuva wali mu bitundu by'e London. Omusuubuzi awangalire Uganda n'awangalire China nkugamba nti kampani emu egenda okunaazaako ennaku bagiyise Sun Cargo Shipping Company nga bano bagenda kusaabaliza emaali okuva e China paka Mombasa mu nnaku 18 zokka. Ate nga gwe omusuubuzi ateteganyizibwa olw'essente nga zibulako ez'okusuubula aba Sun Cargo mwana wattu bakuyamba okujjulirizaawo essente n'osuubula ekyo ky'oyagala okusuubula okireete katale kitambule bulungi bw'okituusa n'obaddizaawo essente. Ate naawe ayagala okusuubula nga ky'oyagala okusuubula
okusuubula okimanyi naye tomanyi wekisangibwa mu China. Mwana wattu Sun Cargo Shipping Company bajja kuvuga butereevu mu China mwonna osuubule ky'oyagala okusuubula ate bamale bakikusaabalize okuva e China paka Mombasa ate okuva e Mombasa bakikuvugire paka mu warehouse ez'enjawulo mu Kampala mu ggwanga Uganda. Sun Cargo Shipping Company ku lw'abasuubuzi n'ensuubula ennungi beekwate. Muganda wange awangalira mu bitundu bya Abu Dhabi, Dubai, Sharjah nkugamba nti company eriemu ezze okubanga ekubangula mu byenjawulo. Company emanyiddwa nga Roast Coffee Academy nga bano bakafulu mu barista, latte art, manual brewing trainings, coffee roasting ne coffee profiling nga bano basangibwa mu Abu Dhabi okuliraana Al Wada Mall ku luguudo olumanyiddwa nga Airport Road. Beekwate bwe bamala okuteekateeka n'okutraininga bamala ne bakunoonyeza omulimu. Obeera okyasoma bwoti nga bo bakunoonyeza mulimu era nga nkubira bannayuganda omulanga abawangalira Abu Dhabi, Dubai ne Sharjah. Mwekwate Roast Coffee Academy era nga trainer amanyiddwa nga Tiger the Trainer. Gw'olutuuka ku Roast Coffee Academy awo mu bitundu bya Al Wada Mall obuuza bubuuza nti mwami Tiger the Trainer aliwa. Buli kimu nga kitambula kawerette. Beekwate buli kimu kitambule bulungi nnyo. Tuvaayo ku mupiira. Abatulaba balyagadde okumanya what is your take ku bapulo ne performance y'aba pulo bwe tumala ekyo otubulire ne world rankings eza football FIFA rankings tuli mu number maker of late tutandike n'ekyo FIFA rankings tuli number maker kakati Uganda era kyobula kinkola bubi nnyo bwe njogera amazima ne banyiga ne bakola ki tetuvangako ne tugamba tuyingidde 50 5 ate nga bwoba olwa kusoma professional football katugambe mu Bungereza mukka ensi yo kaseba ngeyingidde 50 okudde eno wansi omuzanyi Bungereza esobola omukima directly okuva wano mu Uganda nekola ki average position is 78 to 74 78 to 7 wetu rotating irao era kati wetwogerera tuli mu 78 tuli nyamuka no tukamuka no tuli nyamuka no tukola ki wetuli. So professionally abasambi b'omupiira aba Uganda none of them has maneuvered nga azaliddwa wano mu Uganda futuuse wano mu Uganda mu ligi ya Uganda none of them has maneuvered okuyita wagende asambire mu professional leagues kale kambale the biggest leagues enya Spain, Bungereza, Italy ne Bufaransa nga ne Majidu yagendayo ko kale mu myaka ejjedda Majidu musisi mu nsanvu naye abafi balemeddwa penetrate kale ntire tugandi omupiira gwe kyobadde yagala okudisa abantu nti gukuze nga bakugamba mu courts tulemeddwa ofuna professional football avudde mu ligi ya Uganda n'agenda n'abaana abagezzaako ogenda bayise mu scholarships ate simanyi bamufunye Kizawu yagenze mu USA Major League Soccer USA wansi katundandikire ontegeera nti ligi wokakasiza nti ekuze professionally ng'esobola otwala omuzannyi n'emujja wano ne bamulaba ne bamutwala n'agenda n'akola trials ne bwe yandikoze kale mu championship nibagani mu ligi ya Bungereza ey'okubiri otegedde Birmingham mutute Nottingham Forest mutute Coventry lastly akatalekeka kubye emizannyo twalina abantu nga omwami Tom Sange D3 ali tubadde ne ba D3 actually ye D3 akyasinze okuperforming obulungi mu Uganda ku mutendera gwa World Cup ne ba D3 nabo fufe bavunanzibwako okubakonya nga bwe mukyogera kakati ekyo obubonero obulaga ebizibu by'omupiira byennyini luli wasobola ng'otwala tiimu egenze mu AFCON nga nkwenkwe nti kyangu nnyo qualifying standard z'omupiira bwe ziba zikula wandibaddeyo ne bareefu nga 3 oba 4 abavudde mu Uganda oba seeti y'abareefu efuwa mu AFCON y'emu eyo you had none ate era nga bwe kigenda kyeyongerayo ne mu tournament entono ezibaddewo bareefu munansonyiwa balaba ebintu bino nga byogera muogere mazima Roni Kalima mukwano gwange era alwana nnyo kulanda wange alwana nnyo kuzzayo omutindo gwaki gwabarefuwa gwaggulo bana mubere professional my brother you understand naye olw'okuba nti waliwo awo ekibi ekisikire kye muzze mutambuza nfuna bulungi nnyo omutindo gwammwe gwakka mukoze ebintu bingi ebitabayamba kweyongera maaso ne federation bagigejinga ebintu byekola nga si bya mulembe tuli stand tukonye barefu baffe bebandi badde basinga mu AFCON bwe ba Uganda omupiira gwayo gukola ki olaba ne Rwanda ne Burundi batwala why not Uganda if our game is okay embazi ebyemizannyo ebeera mpanvu nnyo bwambale tujja kwongera okufuna the next time we shall have you wano ku pano yaffe tujja kuba tutunulira the state of sports mu ggwanga Uganda
not football in particular, but state of sports, inshallah. Crossing over to politics, weesimbyewo mukama ochamona ndaba ebipande byo byonna everywhere. Councillor LC3 Francisco Bwambale bibiri waggulu eri oli ku kibiina kya National Unity Platform NUP, that is people power, akabonero manvuli nga kikulemberwa owekitiibwa mbebitiibwa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. I respect that gentleman. I salute him so much. Ibula is a superstar. Ibula mukati buleki. Kubanga byonna. Kati Bobi Wine tokyamurankinga nti is beyond. Is a superstar mu byonna. Social, economical, political, byonna. So, njagala tutunuulire. Bwambale. Weesimbye okubeera C3. Councillor. Oba ogenda ku division central division yes kyekyaviiriddeko okwagala okwesimbawo ki ekitakoleddwa b'osanze mu ofiisi oba abaakusooka mu ofiisi era biki ebyo by'osuubiza abantu b'ekamokya byogenda okutandikirako bwe bali mu bwetaavu nti bw'otunuulira omwana abadde ku street case in point ebisookerwako sooka n'otunuulira obulamu bwe nga tonaba na kutunuulira nti kumugulira ngoye kumwambaza kola kyosooka n'otunuulira obulamu bwe health ye biki bantu b'ekamokya wano n'ebitundu ebiriraanyewo b'oyagala okukiikirira b'oyagala okusookerako ddala okukwatirako ddala ng'ogamba nti bino byakona nteeko bikwatako. Ibula omuntu ayinza okugaa nti ontanudde omukulu we bali mwogerako bulungi bwotyo abasinga baali bamulabira mu level za wansi njogera ku principal w'ekibiina ekya NUP mukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine nze Bwambala ayogera naawe na associatingako naye nnyo mu biseera bye ebya music nga ngenze okubaako ennyimba ze ndikodinga mu studio ya mukulu we Dream Studios mu myaka egyedda ne musangawo na recording ebyo naffe nturecording ebyaffe nga nkya promotinga music w'abaddandalu omugenzi kati Cliff Mutebi Junior Mutegeera mutabani w'omukulu Mutebi wa mukulu Mutebi okavuga bakayita jemba akakuba engoma kagitegeera bulungi nnyo yali mu Jekaki gye promotinga Azizi yalimu ne mu kukwano gwange alinga muganda wange gwe bayita Morris Hassa Morris Hassa for children Mutegedo so nemmanya kikyali nebyakola byonna kati byonna byoyogedde sinza na biddamu ye Kyagulanyi atamutya gwenkola ki gwentya mu bulamu bwange bwa politics nduddewo nga ndi politician by the way mu byonna bye tuyiseemu ne ku masomero yonna mbadde mukulembeze mbaddeko prefect mbaddeko sports entertainment prefect bintu bingi bye mbadde mbeeramu by'obufuzi naye ku kino kye tulimu ekiri kale nti guno omuliro ogwokya guno gwolaba fe okutuuka okuvayo okuyingira politics mbadde nsaavinga abantu b'ekamokya ab'omupiira abanetibo ab'emizannyo emirala nga puulu ludo nagambye okukyusa obulamu bw'abantu abo puulu baali bamulabanga ow'omubibaalabaala eyo ffe twamukyusa omufuula national ne region zitandikawo nga tuleetamu ne sponsor yasooka bamuyitanga Samona Salongo Kasawuli twamutandikira na ku star obona wali kukyusa bulamu bw'abaki bw'abantu kati omwana awangula puulu tournament tabukawo n'emmotoka kati biba bikyali bya bbaala mbadde musaale mu kukyusa obulamu bw'abantu saidi eyo ludo abantu era bamukubiranga mu bintu bya kigundi mukulu mukwano gwange nnyo amukulira mu Uganda Kalule nze nsooka omuwa program epromotinga ludo ku Star FM wetwogerera ludo mu Uganda ine ekifo ku Africa ne mu ludo wensi yonna ate wane kama kyayitwogerera waliwo ne tiimu kati ezannya ludo mu national naye nga ebyo byonna tubikola nti ffe tukola kye tuteekeddwa kukola just kuteekako tafaali tono nnyo kiri ne kikolera ne kyeyongerayo tafaali tono nnyo tekyetagisa nakukwata ssente ozibawe nti obateekemu ssente wabula bali organizinga no guidinga abagulimu nti wano mukole bwe muti kimala kati nze Bwambala ennyingira politics si mu bunyiivu wabula nali nina okumuyingira okusaavinga abantu b'ekitundu mwenva nze nange okubeera mu myalo emibi egijjudde siweegi kinnuma nange nga Bwambale okubeera ku kyalo ng'erinnya lya Kamokya lifa
buli ave Kamwokya bamuyita muyayi ba gentlemen e Kamwokya wano webali abantu abali intelligent e Kamwokya wano abantu abali qualified e Kamwokya wano webali naye okututwalira mu ttuluba nti abali e Kamwokya ffenna tuli bayayi ekintu ekyo kinnuma abaana bano boolabye abato betuzadde wano nga n'abange mwebali babadde bagenda tuuka ekiseera ng'agenda mu eyo gye twandiise external world akompitinge ne baana banne ku mulimu application ye bagikwate bagikasuka eri mu kasero bagambe nti oyo ava Kamwokya so nakiraba ng'omuntu atambuddeko nga nkozesa media ngenze wa yonna gye ntuuse nga buli lwenkola introduction yange nti nva Kamwokya gye nsula wadde ndi ku media house wet nga balina perception mwe bandabira nga nkyamu niŋŋamba no nina okuvaayo okutereeza erinnya lya Kamwokya nga nkyaliwo kubanga bwe nkirekanga bwe kiri sijja kufuna mirembe mu maaso gye bujja batabani bange bajja bagobaganyanga bajja batwala nga abalinfiri kugamba nga abantu ab'enjawulo ngaye tuli mu kibuga wakati ffe twandibadde omumuli gw'ekibuga ffe twandibadde omumuli gwa Kampala so nakirabanga Kamwokya talina ddoboozi abakulembeze abaliyo I don't want to use the word dormant naye kangambe nti babadde basirifu nnyo n'ekyokukola ndowooza nga tebakimanyi so wasazeewo oveeyo weekwatiremu nkyekwatiremu mbeera eddoboozi lya Kamwokya tuchenyi nze ngenda kukola nga change agent owa Kamwokya tutandikira ku ddoboozi tulage abantu biki ebiri e Kamwokya outside aka percentage k'abanywi b'enjaga abatono abaliyo which is almost average to every other areas kukyagala kunga nti nakawa teriyo banywanjaga gye bali Makindye teri banywanjaga gye bali Katwe side eyo wonna simanyi watya Lubaga teriyo banywanjaga lwaki bakulembeza ye Kamwokya mu kifo ky'okukulembeza ebirungi ebyandivudde e Kamwokya talent eziva e Kamwokya zonna bazituddeko bwe bati tulwana nazo zijjayo bannaffe abalimba obufuzi bazizibikira bazizawa wansi kuba bakozesa kiri Kamwokya bayaye in fact oyita omukulembeze mu public forum to defend Kamwokya ekirungi ekiriyo nga tasobola kikuwa oyo taba mukulembeze we should persist okujjayo ebirungi omusajja bazimbye wano bagenda zimba wano sports complex nze nali njogeddeko ne mukulu wange William Bwambale ali mu netball ne mugamba tuyambe ligi ya netball egendeko e Kamwokya bagizanyirewo yasoka kungamba eri abayayi ne mugamba no kitesting okireeta okirabe ligi y'eggwanga yajjako wano ya netball ne bagisambira ko wano we tuli ku TLC wolaba wano naye abakulembeze tebayamba tiimu yaffe ya netball era so ekigambo ddoboozi ly'e Kamwokya nti libadde terituuliddwako nga terivaayo ng'ate nina eddoboozi ne media platforms kwe nsobola okuyisa ebintu bya Kamwokya n'okuteesa kwennyini muli oba kansala bwe tugendamu ndi musajja ali articulate mu kuteesa amanyi okuloobinga kitegeeza mbadde nina okuvaayo nzije neesimbewo mpolereze abantu b'e Kamwokya mbasakire ate nsobole n'okuloobinga bye balina okufuna okuva mu gavumenti keeke ya gavumenti bwekuba mwala nga gulina okukolebwa e Kamwokya nga guyisiddwa ku budget ab'e Kamwokya bagubakolera ekyo nteeko kifiirako bwekuba kkubo bwe liba lyetaaga maintenance bali maintaining nga weeriri bwe liba teririiwo tulwane ku budget ezijja balitegeko balikole oba lyetaaga just ku repairing bagende ekkubo eryo lyagizeemu ekinnya bakole repair ontegera bulungi nnyo ng'eddoboozi lya kansalo but the councillors who have been there omukulu abaddeyo ekyabadde takisobola lastly nga tuwunzika oli ku ticket ya NUP akabonero umbrella babalonda ngenda kuza mwezi meka 25 wano wenyini January wano wenyini we tuli ku TLC waliwo polling stations oba polling center weeri wano wali mu Kisenyi ku muliraano Kisenyi wano waliwo okulonda okugenda okubeerawo n'eri side ya Count Africa kugamba nze neesiimyeko ekintu kimu olina polling stations 3 nida gamba tulina zone 3 naye mu zone 3 ezo mubaamu polling station ez'enjawulo ojja kwesanga wano ebana amalo gazetinga ndooza lunaku ntono nnyo ezijja wajja kubeera polling station nga 4 oba 5 kusinziira ku muwendo gw'abalonzi ababeera bakoze eki beewandiisizza eri mu Kisenyi era tujja zibabuulira abantu bazitegeere mu Kisenyi ejja kubaayo nga 2 oba 3 kusinziira ku muwendo gw'abantu abeeyongeddeko ne mu Konta kisoboka okuba nga 2 oba mmeka oba 3 zonna ebifo ebyo byenjogeddeko Count Africa Kisenyi wano Kyacheria balonzi bange era mbasaba I appeal to them mulondo omuntu alina eddoboozi ng'asobola okwogera nga tagenze kuyombera mu nkiiko ziri wabula nga agenze kuloobinga kukwana mikwano ayogere ne bakansala b'ebitundu ebirala abagambe nti ow'e Kagugubo ow'e Bukesa owa Sewuli yaako owa Nakasero nange
avudde ekamocha tusaba otukwatireko naffe tulina ebizibu ekamocha omuntu oyo bw'anawuliriza ekintu kyo n'omulobinga bulungi munaagenda okuwanika emikono mbumuteesa nga bawagira ekiteeso kyo gwavuddewa bwe bikolebwa si kutuuka eri kulwana kuba kifuba nti gw'oli wa kabi. So nze nsaba omuntu yekka ng'ali kwambuleera ng'alina obusobozi ng'asobola okulobinga nga byakozeeko mu bantu nga tanyooma mawanga g'abantu tanyooma madiini g'abantu. Nze Bwambali Francisco omukyala afumbe wange omukyala tumusiime Nusura omukyala musiraamu ebintu byonna tugatta eddiini awaka so tutandikira waka naye abantu bonna mbawa respect nga bwe bali ate era nja bawa respect mu bukulembeze bwe ŋŋendamu era mbalobingire mbasakire kyempita okusaka ekinaba kiganye mu lukiiko oluli nga kyetaaga okukolako amangu mmanyi okukubiriza abantu nja kuyita ku mikutu gye ndiko mpite abazira kisaba tukwatireko tukikoleko tukitandike. Lastly akatalekeka twagala kusaasira ebizibu ebyakutuukako wayisewo emyaka ng'emeka kati ebyali mu famire yo ndowooza ng'etaano myaka ng'etaano twabiraba ku mawulire obutwa abaana bafudde omukyala kitalo nnyo kyakyannaku naye neebaza Katonda nti waliwo ebintu byakugumya n'obiyitamu kye bayita okukula n'obizza emabega nga tokyayinza bikulembeza nnyo mu byokola naye buli lw'okijjukira obaako nekyoyiga noga kazi eyo kyantuukako naye weebuuza kyajja kitya kati buli ojjukira n'okula akatambi engeri gye kyajjamu oyongera okuguma n'okwenyweza n'okwewala ebintu ebimu ebiyinza okuleetera obuzibu ng'obwo. Nze ndowooza nti Katonda yakireeta kiringa kigezo kubanga ffe famire yonna yalina okufa eggweewo kankyogere bwe nti kuba obutwa bwe twabulya tewali ataalya mu nju nga naawe sigaalo mwali okugjako eyabule tanabuteeka mu mmere nga ne mu nju yali muyeyeka ataakola ki ataalya naye oluvannyuma lwokuba nti ffenna twali obutwa obwo Ibula nkubuulira Mukama w'amaanyi amiina omuntu omu yekka bebi yataasimattuka ate nga naye singa abasawo baali bakoze ekisoboka kyetwandiise okurespondinga okwamangu era naye yandiwonye naye omwana twamutuusa malwaliro agamu gesijja kwogera nga tumugaa nti tufunye ekyekango tulabika twalidde butwa nga baga no ezo infections zibeerawo kyeka mwalidde ekintu ekikyafu nga he's insisting obusawo yes naye nga yandibadde asobola okukola ekisoboka okola nti bubeera butwa tuzuule omwana bamuteekako ddagala kirisobola okubuneutralizinga ne butakola kyabulabe era omwana n'atufaako naye nga singa twafuna first aid osanga era teyandikoze eki. Did you get were taking an initiative okufinding genesis y'obutwa buno n'abakirimu ne gye kyava? Byonna twabituukako naye njagala kusaba gavumenti eno naddala ejja emirundi egisinga obungi ebeerenga serious natunuulira abantu abaali mu musango ogwo nga bwino yenna amaze okuvaayo n'engeri gyekyazeemu nga abantu bamaze okukonfesi nga bawaddeyo buli kimu bakkiriza nti Yesu bakikoze n'ensonga zaabwe nga bamaze ozziwa engeri omusango gye gwakwatibwamu n'omulamuzi engeri gye yagusalamu yanyamaaliriza abaali mu kooti bonna ne bagamba oh my God era singa twali bantu abanyiiga abamu baali baga nti okitagana kukola revenge yakikoze kasamu amutegedde nammwe ne mumukolako brutali nabagamba no nze ndi muntu wa ddiini nzikiriza osonyiwa naye nga nsaba gavumenti eziriddako emisango egisinga egirimu embeera ezifaanana bwe zityo ez'okutta abantu ng'oli akipulanningidde ebbanga ddene ezitwalenga nga mu ngeri eri serious kubanga nga simensioninze mannya n'ag'omulamuzi ogwogera omulamuzi oyo ffe yatukola bubi nnyo ate nga yakibeesinga ku ddiini nga yagaa nti omuntu eyakonfesinze olwokuba yali wa ddiini ye nga naye mulokole nga n'omulamuzi mulokole bombo Katonda abakkiriza okusonyiwa. That's what he said after nga amaze okukola bintu ebirere nagaa nti eddiini etukkiriza osonyiwa nange namusonyiye kuba yakonfesinga nakkiriza n'omwana gwe yatuma nakkiriza ddala kituufu yamuwa ebintu ebyo n'abiriisa abantu so bakulaga n'ekibonerezo kye yamuwa ekyandibadde ekibonerezo talina kibonerezo kye yamuwa kiri awo kitegeeza teyayigiriza mwana oli wadde ole yali akoze ensobi nti ekintu kyakoze kikyamu aleme kuddamu kikola yalinga yamuwadde liwe nti omuntu asobola okutta omuntu n'asigalawo ng'ayina ise nomo ene new nomo ng'eno eya covid yetukola ki gye tuli muntu osobola okubeerawo nga mulina covid mu mbeera eno wafiirwa abantu bameka? No omwana yekka ye yatufaako abalala twasobola obbaseevinga mukulu we yawona naffe abakulu twafuna eddagala nituwona ffenna mu famire ne housemaid waffe naye n'akola ki n'awona so omuntu omu yekka ye yakola ki ye yafa ate yali mwana so nituba ntwakiyitako bwetu nebaza Katonda si maanyi gange
kubanga ebbanga litwamala nga tulidde obutwa obwo ne twakitegeera nti ebbanga okukitegeera ddala bubadde butwa byalidde nnyo family yonna yandibadde yeebasenga eweddewo naye Katonda yakituyisaamu tusobola okuba nti wetuli balamu era ndowooza omuntu omugwenje okwebaza mukyala Aisha Nakasujja oyo alina eddagala lye yali yampa nga nti bw'oba olidde ekintu kyonna ng'okyekengedde oba kikyafu ba kyolwo entalo zetuyitamu mu bulamu bwa bulijjo olyanga ku ddagala eryo siwoze herbal medicine gino agafa aga bulijjo nga bwaga nti ngetwa oba black stone nti omusota gukubojeza and I did nzijukira lyoka kye nakozesa nga sinagenda malwaliro gali manene era kyekiyinza okwa kyantasa tetugenda kubanga tusukawo naye twebaza Katonda yabavvunusa ekigezo ekyo because omuntu okuteeka obutwa mu mmere egenda okulibwa famire yonna aba atagetinze kuzikiriza maka ago gonna so kibi nnyo kitalo nnyo eky'omwana wo twebaza Katonda okubanga mmwe yabavvunusa embeera eyo kisa kya Mukama Katonda nakwagala kwe nga tuwunzika njagala kwebaza obudde bwo njagala kwebaza tiimu gye ntambudde nayo of course emboozi y'omwami ono ebeera mpanvu nnyo but as of now for today tetugenda kubanga tusukkawo naye nga njagala kutumira ku bannabyamizannyo mwenna abaweereza sports across the whole world nga muli bannayuganda abawulira olulimi luno lwe twogera Oluganda nga muwangalira mu nsi ez'enjawulo mwebale nnyo mwebalire ddala Extra Digest mugoba nsonga ekutusibwako kampani ya Montreal Holdings Uganda Limited abasangibwa ku luguudo lwa Bombo Road ku kizimbe ekimanyiddwa nga Bud House okuliraana oba opposite YMCA ewandegeawo nga bano bakafulu mu kugula n'okutunda ettaka mu kukulaakulanya estates ate nga bakuyambako okukuba plan z'ennyumba ez'ebika eby'enjawulo aba Montreal Holdings nga bano basangibwa ku Bombo Road ekizimbe Bud House omwaliro ogwokubiri bettanire bannaffe aba Sozo Property Consultants UG abasangibwa ekirekaawo Kamuli Road nga bano bakafulu b'okugula n'okutunda ebikozeeko ebyawaka omuli furniture omuli ebyamasannyalaze omuli ebya office saloon boutique gym restaurant nyumba n'ettaka era nga bano basangibwa Kamuli Road yawo meters 15 zokka ku mukono gwo ogwa ddyo ng'oyambuka mu bitundu by'ekirekaawo bekwate era bettanire ate nga gwe muganda wange oba munywanyi wange ayina obuzibu mu by'okwerinda nkugamba nti omusirikale oba omukuumi alabisa amaaso tamala weetaaga okuba ne CCTV cameras abagenda okukolera omulimu gw'okuwanikirayo CCTV cameras ye AXA Tech Solutions Limited abasangibwa ekatwe awo ku Sapoba Building nga bano bagenda kuwanikirayo CCTV cameras bagenda kukolera alarm bagenda kuwanikirayo solar bagenda kuterayo locksmith ate nga kwotadde n'okukolera installation ya CCTV cameras ozikonfiguringa nokola maintenance gwe yaziteeka yedda bano basuubuza n'okutuusa emwemu okuva wali mu bitundu by'e London omusuubuzi awangalire Uganda n'awangalire China nkugamba nti kampani emu egenda okunaazaako ennaku bagiyise Sun Cargo Shipping Company nga bano bagenda kusaabaliza emaali okuva e China paka Mombasa mu nnaku 18 zokka ate nga gwe omusuubuzi ateteganyizibwa olw'essente nga zibulako ez'okusuubula aba Sun Cargo mwana wattu bakuyamba okujjulirizaawo essente n'osuubula ekyo ky'oyagala okusuubula okireete katale kitambule bulungi bw'okituusa n'obaddizaawo essente ate naawe ayagala okusuubula nga ky'oyagala okusuubula okimanyi naye tomanyi wekisangibwa mu China mwana wattu Sun Cargo Shipping Company bajja kuvuga butereevu mu China mwonna osuubule ky'oyagala okusuubula ate bamale bakikusaabalize okuva e China paka Mombasa ate okuva e Mombasa bakikuvugire paka mu warehouse ez'enjawulo mu Kampala mu ggwanga Uganda Sun Cargo Shipping Company ku lw'abasuubuzi n'ensuubula ennungi beekwate muganda wange awangalira mu bitundu bya Abu Dhabi, Dubai, Sharjah nkugamba nti kampani eriemu ezze okubanga ekubangula mu byenjawulo kampani emanyiddwa nga Roast Coffee Academy nga bano bakafulu mu barista, latte art, manual brewing trainings, coffee roasting ne coffee profiling nga bano basangibwa mu Abu Dhabi okuliraana Al Wada Mall ku luguudo olumanyiddwa nga Airport Road beekwate bwe bamala okuteekateeka n'okutraininga bamala ne bakunoonyeza omulimu okyasoma bwoti nga bo bakunoonyeza mulimu era nga nkubira bannayuganda omulanga abawangalira Abu Dhabi, Dubai ne Sharjah mwekwate Roast Coffee Academy era nga trainer amanyiddwa nga Tiger the Trainer gw'olutuuka ku Roast Coffee Academy awo mu bitundu bya Al Wada Mall obuuza bubuuza nti mwami Tiger the Trainer aliwa buli kimu nga kitambula kawerette beekwate buli kimu kitambule bulungi nnyo enamba y'essimu eyitawo wansi awo gikopole obakubireko oba baweereze WhatsApp Ibrahim Mukasa ku lwa
extra digest mugoba nsonga mbagaliza ekiseera ekirungi tujja kwongera okufuna Francisco Bwambale mumulabiranga ddala ku bwa kansala LC3 nga 25 January era nga jidde ku tiketi ya NUP akabonero manvuuli oba minvuuli oba umbrella mu luzungu ne banondere mukama wange Inshallah, Ibrahim Kasage manya gange. Good time. See you next time. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mubere bulungi mweraba. Love you all.